Waliwo ekigambo Mukama kyateese ku mutima gwange. There's a word God has put on my heart. Kyenzikiriza obulamu bwaffe tebujja kusigala kyekimu. Which I believe our lives will not stay the same. Wakati nga tukiwuliriza. When we hear this word. Ate wakati nga tukitambuliramu. And amidst walking in it. Kyanjawulo nnyo okuwulira ekigambo. It's different from hearing a word. Ate era kyanjawulo okukola ekigambo. And it's different doing a word. Kwe kusaba kwange. It is my prayer. Naddala mu season eno gye tulimu. Also in this season. Tukkirize tubeere abakozi b'ekigambo. Let's accept and be doers of the word. So tugenda kulaba ku kye bayita okuteekerateekera ebiseera eby'enkomerero. We are going to look at what we call preparing for the end times. Ebiseera bye tulimu. The times we are living in. Ne season ebiro n'ebiseera ndooza kambiyita ebiro n'ebiseera bye tulimu. The times and seasons we are living in. Katonda ye yali yabimanya dda. God knew them before. Era na warning ekkanisa. And he warned the church. N'abaako ebigambo by'atugamba. Told us some words. Okusobola okututeekateeka ng'ekkanisa. To prepare us as a church. Kitegeeza buvunaanyizibwa bwange naawe. It means it's mine and your responsibility to arise. Tusobole okukola ekyo Katonda kyatusuubira okubanga tukola mu biseera bino. And do what God expects us to do in this time. Lwaki nkugambye nti ebiro bino Mukama yabimanya? Why did I tell you God knew these times much earlier? Ekyo nkyogera okusinziira ku byawandiikibwa. I said that because of the scriptures. Mukama senga yali teyamanya biseera bino. If God had not known these times, teyanditutumidde bigambo bino. He wouldn't have sent us these words. Gwe tulaba mu kitabo kya Timoseewo ekyokubiri. When we go to the book of 2 Timothy, tugenda kulaba essuula eyokusatu. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3. Tugenda kutandikira ku lunyiriri olusooka tusome mpaka olunyiriri olwokutaano. 2 Timothy chapter 3 from verse 1 to 5. It says, "Remember that there will be difficult times in the last days. People will be selfish, greedy, boastful, and conceited. They will be insulting, disobedient to their parents, ungrateful, and irreligious. They will be unkind, merciless, slanderers, violent, and fierce. They will hate the good. They will be treacherous, reckless, and swollen with pride. They will love pleasure rather than God. They will hold to the outward form of our religion, but reject its real power. Keep away from such people." Mu kitabo kyaffe ekya Timoseewo ekyokubiri essuula eyokusatu tugenda kutandikira ku lunyiriri olusookera ddala paka olunyiriri olwokutaano. Bayibuli egamba bw'eti, "Naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro eby'okulaba ennaku birijja. Kubanga abantu baliba nga beeyagala bokka, abaagala ebintu, abeenyumiriza, ab'amalala, abavumi, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza, abatali batukuvu, abatayagala baaluganda, abatatabagana, abawaayiriza, abateegendereza, abakambwe, abatayagala bulungi, ab'enkwe, abakakanyavu, abeegulumiza, abaagala essanyu okusinga Katonda, nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaako, era n'abo obakubanga amabega." Ndowooza olaba Katonda ebiseera bino bwe yabimanya. I think you say that God knew these times before. Atugambye nti mu biseera tulina okumanya nti mu biseera eby'oluvannyuma. He has told us that in the end times ebintu bingi nnyo bigenda kukyuka. A lot is going to change. Abantu bagenda kuwambibwa. People are going to be taken on. Emyoyo emibi egigenda okugolokoka mu sizoni eno ey'enkomerero. Evil spirits are going to arise in these last days. Basobole okuba nga bakola ebintu bino byonna nga bw'obiraba. And they do all these things as you've seen them. Naye ffe ng'ekkanisa, we as a church, Mukama yagezaako tuwoninga. God warned us. Asobole okuteekateeka obulamu bwaffe. So he can prepare our lives. Kwegamba tuleme kubeera nga tutwalibwa nga tetumanyi. Such that we are not possessed unknowingly. Ekyokubiri tusobole okweteekateeka ebintu bino bigenda okujja nga tebisobola kutujja ku mulamu. Secondly, that we prepare ourselves not to be
diverted by these things. Yensonga lwaki olwaleero That's the reason why today, embeera ne bw'oba ogiraba ng'etabuse nga kati b'olaba yeetabuse even if you see that situation like it is today, tuyina kwegendereza nnyo we have to be extremely careful, kubanga agambye because he has said nti abantu bagenda kuba beeyagala bokka that people are going to be lovers of themselves, buli muntu nga kyalina akyekuumira yekka nga ye being selfish with whatever they have ne famire ye. and their families. Tubadde wano ndoza yali wiiki ewedde ne tulaba ku kye bayita ebikolwa ebirungi We were here, I think last week we saw the good deeds. ne tulaba nti bikulu nnyo We saw that they are very vital. era ffe ne tulaba nti ffe ng'abaana ba Katonda tulina kusigala nga ffe tukola bulungi We saw that as children of God we have to keep doing good. ne wakati nga kye tulina kirabika ng'ekitamala ffe twalaba nga tulina ate okukwata ku kitono kye tulina ate tukiweeka abalala. Even if it seems that we don't have enough, we have to touch that little and give and share with others. Naye ensi yo egenda kuba yeeyagala yokka. But the world is going to keep loving itself. Abantu bagenda kukyusibwa babeere nga kati baagala ebintu okusinga Katonda. People are going to change and love things more than God. Kwe kusaba kwange oleme kugwa mu group eno. It's my prayer that you don't fall in that category. Nga ne bw'oba osaba Such that when you kye pray, kiseera okukyusa essaala zaffe. even if you're praying, change your prayer. Emitima gyaffe giyaayaanira okumanya Katonda Let our heart yearn to know God okusinga okuyaayaanira okufuna ebintu. than yearning to get physical Abaagala things. ebintu bagenda kubeerawo Lovers of material things are going to naye be abo there, bagenda kubeera ku sayidi eri. but they're going to be on the other side. Ekyo kireme kuwamba ffe ng'ekkanisa. Let nothing possess. Let Bino that. ebigambo Katonda yali ayogera na kkanisa. Here God was speaking with the church. Yali ateekateeka ekkanisa He was preparing the church olw'ebiro eby'enkomerero. for the last days, Ebiro bye tulimu ku ssaawa eno. the days we are in now. Bassebo ne bannyabo ebiseera bye tulimu bya nkomerero. Ladies and gentlemen, we are in the last days. Okusinziira ku bintu byonna bye tulaba ebiriwo. According to everything we see today, We tutuuse kati n'omwana omuto ekyakimanyi. even that sucking baby sees that. Ekkanisa tulina okwenyweza ennyo. We have to strengthen ourselves as a church. Wakati ng'abantu baagala ebintu. I mean, these people loving material things. Gw'osazeewo okukola ki? What have you decided to do? Oli omu ku bagenda okutuukiriza ekyawandiikibwa kino? Are you one of those going to fulfill this Oba scripture? ogenda kutuukiriza ekyo abaana ba Katonda kye balina okukola? Or you're going to fulfill what children of God should do? Kwe kusaba kwange ekkanisa Here's my prayer, church, tuleme kutuukiriza kyawandiikibwa kino. that we don't fulfill this Ffe scripture. tetugenda kuyaayaanira bintu. We're not going to yearn for material things. Agambye nti abantu bagenda kuba beenyumiriza nnyo He says they are going to be lovers of themselves, nga bakola ebintu doing things, naye nga baagala balage nti be babikoze. yet they are boasting in their own, Kubanga bagenda kuba nga balina amalala. because they will be so proud. Bagenda kuba bavumi. They will be slanderers. Bavume n'awatali nsonga yonna. They will abuse you without a reason. Omuntu ajja kuba asobola okuvuma. Someone will abuse you. Bagamba bagenda kuvumira mu mafuta. They are going to abuse anoint when they are in Ng'asobola anointing. okuvuma okuva ku makya paka olw'eggulo. Special anointing we are abusing from morning up to evening. Ng'asobola okuvuma buli lunaku okumala omwezi mulamba. Abusing you every day for a whole month. Ndowooza tuwulira ebigambo bino. I think we hear this word. Kyemmanyi gy'oli waliyo akuvuma. Where you are, someone could be Waliyo abusing you. asomooza obulamu bwo mu ngeri emu oba endala. Someone could be provoking your life in one way or another. Nkwegayiridde kiseera kya kweteekateeka. I beseech you, it's a time of preparing Ye yourself. Mukama yabimanya nga bigenda kubeerawo. God knew these times before. Naye atuwooninga. And he said others, Bagenda kubanga abatagondera bazadde baabwe. disobedient to their parents. N'abaana nno bagenda kakanyala. Even the children are going to be Sitaani hard-hearted. agenda kuyiwa emyoyo gye. God is, the devil is going to pour out his Ekigenda spirits okukakanyaza abaana. to make their hearts hard, Babeere n'emitima emigumu. such that they have wicked hearts. Ng'omugamba kino akola kirala. You tell them this, they are doing another. Baana mmwe abali eyo ssaawa eno. You children there Nga now, muwulira enjiri eno. if you're listening to this word, Njagala oleme kugwa mu lunyiriri luno. I don't want you to fall into this Ako scripture. kabonero ka biseera eby'enkomerero. That's a sign of the end times. Kabonero k'abantu abagenda okuba nga bavudde ku mulamwa. It's a time of perverse people. Ekiseera kye tulimu baana mmwe si kya kukakanyala ng'abazadde balina kye batugamba. The time we are in, you children, is not being disobedient. Si kiseera kya kujeemera bazadde. It's not a time of being disobedient to Ebiro bye parents. tulimu bya nkomerero. The times we are in are end times. Emitima gyaffe gireme kutambulira mu nnyiriri zifaanana bwe ziti. Let our hearts not walk in these verses. Omanye ekyewuunyisa mu Bayibuli buli lunyiriri luliko agenda You okututuukiriza. know, in the Bible, every verse has someone to fulfill it. Ng'era bw'olaba nti Yesu bwe yali agenda kufa, As you see, when Jesus was going to die, bwe yali agenda okuliibwamu olukwe, when he was going to be betrayed, waaliwo abantu abalina okutuukiriza ekyo Katonda kye yali yateekateeka ku bulamu. there were people who had to fulfill betraying Jesus.
Yuda yali alina okutuukiriza ekyo ekyateekebwateekebwa ku bulamu bwa Yesu nti agenda kumulyamu olukwe. Judas Iscariot had fulfilled this verse of betraying Jesus. Kati na luno olunyiriri. Even this verse here. Waliwo abagenda okubanga balutuukiriza. There are people to fulfill it. Kwe kusaba kwange. This is my prayer. Gwawulira ebigambo bino. You listening this word. Gw'omwana ali ewaka. You child at home. Oleme kubanga gwagenda okutuukiriza luno. Let you not be the one to kubanga abagenda okukola bino byonna. Because whoever is going to do this. Olunyiriri lutugambye. The verse has said. Abo bakubanga amabega. Turn away from them. Olaba bwe tugenda okudduka. You see how we are going to run away from you? Naye bw'onooba tokoze bigambo bino. But when you don't do this, tetugenda kudduka. We are not going to run away from you. Agambye atya? Agambye nti tukomye wali nti abatagondera bazadde baabwe abateebaza abantu bagenda kufuna emitima nga tebeebaza. Those who are ungrateful. Nga ne bw'omukolera ekirungi. However good you do to them. Nga tasiima. They will not be appreciative. Of course omuntu atasiima teyeebaza. Someone who does not appreciate don't say thank you. Abamu bagenda kubanga kale oyina engeri gy'omutolosezza naye nga tebimukwatako. Maybe you've stood with them but it's none of their business. Nva ku muntu obuteebaza nga yeerabidde bwerabizi. Leave alone someone not thanking you when they've just forgotten. Nze oluusi kimbaako. Sometimes it happens to me. Waliwo oluusi abantu abangola obulungi. There are people who do me good. Ne weesanga nga weerabidde okusindika ka message ku simu. But you end up forgetting to send a message to them. Okumugamba nti thank you so much. To tell them thank you so much. Oluusi kibaawo. Sometimes it happens. Si lwakuba nti mu mutima gwange seebaza. Not because in my heart I'm ungrateful. Lwakubanga oluusi neerabira. But because I'm just forgetful. Njogera ku muntu nga gw'omutima gwe gwakakanyala ng'oline bwakola ekintu tosiima. I'm talking about someone who does not appreciate however much. Era nga tebwebaza. And you don't say thank you. Ngoga kati kino nakyo neebazaamu. You say this little, why am I being omuntu alina omutima ogwebaza. Someone who has a thankful ne heart. bw'okola ekintu nga kitono. However little you do to them. Akisiima. They will appreciate it. Kubanga amanya. Because they know. Nti kino ky'okoze si kye kikulu. That what you did is not the important thing. Naye ekisinga obukulu omulowoozezaako. But the most important thing is that you thought about them. Kati abantu bagenda kuba tebeebaza. So people are going to be unthankful. Agambye nti bagenda kubanga si batukuvu abatali batukuvu. They will be unrighteous. Abantu bagenda kuviira ddala Katonda mukwano gwange. People are going to get away from God. Bakole okuyaayana kw'emitima gyabwe. They are going to do the desires of their hearts. Babeere nga baleka okukola okuyaayana kwa Katonda. They will live doing God's will. Mu biseera ebifaanana bwe biti. In the times such as this, abantu bagenda kubanga agambye nti abatayagala baluganda. People who don't love brethren. Abatattabagana. Who don't reconcile with brethren. Excuse me. Abawaayiriza. Slanderers. Abantu bagenda kubanga bawaayiriza. They will character assassinate people. Mukwano gwange twekuume ng'ekkanisa. Let's be careful as a church. Wakati nga batuwaayiriza. Amid this character assassinating us. Ekyo tukitegeere butegeezi nti biseera bya nkomerero. Let's just know those are the end times. Tukitegeere butegeezi nti ekyo kirina okubeerawo. Let's know it will happen. Kubanga Mukama yakyogera. Because God said it has to happen. Kiri mu byawandiikibwa. It is scripture. Bayinza okuwaayiriza ku mulimu gy'okola. They can character assassinate bayinza okuwaayiriza mu maka gy'oli. In your marriage. Bayinza okuwaayiriza mu bayimbi banno. Amid this that choir in. Ne ku kyalo gy'osula bajja kuwaayiriza. At your village you'll be accused falsely. Ebiro bino tusula bweru nga tusaba. These days we sleep out praying. Nze mbeera ebweru ne nkwata essaala ewange. At my home I stay out and pray. Kati kyangu nnyo neighbor okubanga afulumyeko ewuwe mu kisaakaate. It's very easy for a neighbor to hear me from their N'awulira ng'okutta essaala. They hear you pray. Olaba bwagambye neighbor ono yabaaki. They wonder what happened to this neighbor. Omukyalo oyo tumuwulira ekiro wabweru n'abantu abalala. Others are sleeping, she's out. Gwanze wange mu nnyumba nfulumya buli kiramu. Because at my house I get out everyone. Ne bagamba mufulume get out and we pray. Teri kwebaka. No sleeping. Bweba sala ya kusaba. If it's time for praying. Olaba bwe bagambira awo nti alabika musezi. You see how they accuse you for being. Bagenda tuwaayiriza ebintu bingi. They are going to accuse us falsely with many things. Abateegendereza. Who are careless. Omulembe gugenda kukyamira ddala. It's going to be a perverse generation. Abantu babeere nga tebeegendereza. People are going to be more careless. Omuntu ng'ayogera ekigambo nekyatandikoze. When they speak what they want, even things they don't know about. Agambye nti abantu bagenda kuba nga bakambwe. They are going to be violent. Abatayagala bulungi. Who hate good. Nga bw'okola ekirungi ate omuntu omulala anyiga bunyiga. When you do good it hurts another one. Omuntu atayagala bulungi. Someone who hates good. Tayagalira ddala kulaba kintu kirungi nga kigenda mu maaso. Doesn't want to see anything good going on. If anything ebirungi bibanyiiza. If anything they are hurt by the good. Kyokka ate ekibi ne kimusanyusa. But the evil makes them happy. Ekkanisa bw'etyo bw'egenda okubeera. That's how the church is going to be. Ab'enkwe. Betrayers. Omuntu nga mubeera wano ne mwogera kirala.
When you hear you say something different, ate bw'avaawo nadda eri and when they go on the side, ekigambo n'akikyusa they change the word. n'akifuula They turn it. naga ntubadde ne mulokole Viki He said we have been with naye Mulokole, ayogedde bw'ati ne bw'ati but she has said this. bannange ng'oyogedde kintu kirala Yet you have spoken something different. neyo abantu bagenda tulyamu enkwe People are going to betray us. agambye nti abakakanyafu They are going to be hard-hearted. muntu omukakanyafu A hard-hearted ne person. bw'omuwa amagezi tagatwala Even if you give them advice, they don't ye take nga it. ye kyamanyi What they know kiba kyekyo is final to them. tekikyuka It doesn't change paka yesu lwalidda until Jesus comes back, emirembe n'emirembe forever and ever. amiina Amen. oyo bw'atyo bw'abeera That's how that one is. abeegulumiza Those ones who exalt abaagala themselves, essanyu lovers of pleasure okusinga katonda and God. nga ne mu ssaawa efaanana bwe Even in times as this, nga tulina saaviisi emu yokka mu wiiki when we have only one service in the week, wakiri oli alaabe omupiira at least someone watches football. wakiri oli ateekamu firimu ye At least they watch films. n'ateekamu ekinajjomaayi They put a Tinajomai film n'atandika okulaba ekyo and they watch that. naye ng'akimanyi nti saaviisi egenda mu maaso Well knowing it's time for abantu service. bagenda kuba baagala nnyo essanyu People are going okusinga to katonda going to love pleasure more than God. biseera bya nkomerero It's the end times. abantu bwe batyo bwe bagenda okuba nga balabika That's how people are going to be. mbwera nga balina ekifaananyi eky'okutya katonda They'll pretend like they love God, naye ng'ate beegaana amaanyi gaabo yet they deny His power. omuntu alina ekifaananyi eky'okutya katonda abeera n'embeera ez'obwa katonda Someone who has an outward religious form has, bw'omusanga n'omugamba praise god akuddamu amen when you find them and tell them praise God, they will answer amen. bw'omugamba mukama yeebazibwe akuddamu amen Praise God, they will say amen. abasumba bonna aba abamanya amanya He knows all the pastors by names. amakanisa oluusi aba yagatuukamu Sometimes they've gone to all churches. ne mu kkanisa bajja Even at church they come ne bakuŋŋaana and they congregate. agambye balina ekifaananyi eky'okutya They katonda have an outward image of fearing God, naye beegaana amaanyi but they gaabo deny His power. era w'otegerera nti amaanyi ga katonda tagamanyi When you mbeera kugolokoka by the time you know how to know that he doesn't know that God, the power of God, tebasobola kuyimirira is when a situation arises, they can't tebanywerera mu kigambo stand in the word. tebeesiga They don't katonda trust God, naye basalawo ne bayiya amagezi gaabwe but they devise other means. ne bakola ng'okuyayaana kw'emitima gyabwe bwe They kuli do as they bano be bantu b'osanga These are people you find, tebali redde kulindirira katonda they are not ready to wait upon the bw'aba Lord. nekyayagala If there's anything they want, asala amagezi gonna okituukako they will devise means and get to it, naye nga talindiridde katonda rather than waiting upon God. emitima gyabwe teginywerera ku Their mukama hearts are not strengthened in the Lord. beesiga abaana b'abantu They trust human beings. beesiga obugagga They bwabwe trust their wealth. beesiga emikwano They trust their friends. ne bakola ng'okuyayana kw'emitima gyabwe bwe kuli And they do as their hearts bayibuli desire. etugambye The Bible said, abantu bwe batyo such people mu sizoni efaanana bweti in this season, tubakubanga amabega turn away from them. naye nze nkugamba But I tell you, nga tetunnaba kuba mabega but before we turn away from ffe them, tuyina okusooka n'okudduka bino bye boogeddeko we ourselves should run away from njagala this. osooka osiriikirire I want you to keep silent wakati nga tusoma olunyiriri luno when we are reading this verse. toyinawo okwatibwa mu bintu bino Isn't there anything you're caught up in these muggwe things? temuli kuwaayiriza In you, isn't there slandering? muggwe temuli kubanga toyina kutabagana na balala Isn't there division? muggwe temuli bukakanyavu bwa mutima Don't you have a hard heart? nkugambye bino ebigambo yesu yali abigamba kanisa I tell you, Jesus was telling this was to the church. abantu abamu abagenda okuba nga bakola ebintu bino bagenda kubeera mu ffe munda mu kanisa Some of you are going to do the things that are going to be amidst church in the church. obubi buno bugenda kweyongera munda mu kanisa bwe tuli This evil is going to increase in the church we are. naye mukama agezaako tuwoninga But God is trying to warn us. buno bugenda kubeera obumu ku bubonero These are going to be some of the signs. ekyewuunyisa What is marveling? bino ebintu byonna we twogerera kati These things as we are speaking now mu kanisa weebiri are happening in the church. eweeyujuli obiraba Where you are, you can see them. abaana abakakanyavu tubalabye We have hard-hearted children. abantu abatuwaayiriza tubalabyeko We have people who are choosing us falsely. obutayagaliza tubulabyeko We have people who don't love us. okweyagala ffekka We tukulabyeko have seen selfishness. bwe nkugamba nti tuli mu biro eby'enkomerero When I tell you we are in the end days, nkijja mu byawandiikibwa I get it from the nkijja scriptures. mu bubonero olwedde obuliwo I get it from the signs we already see. tudduke mu peetero ekyokubiri twongere okulaba Let's go to 2 Peter and see. tugenda kulaba essuula ey'okusatu neera peetero ekyokubiri Second Peter. tugenda kulaba essuula ey'okusatu
2 Peter chapter 3. Tutandikire ku lunyiri olusooka. We're going to start from verse 1 mpaka olwokuna tusooke tulaba up to verse 4. 2 Peter chapter 3 verse 1 up to verse 4 says, "My dear friends, this is now the second letter I have written to you. In both letters, I have tried to arouse pure thoughts in your minds by reminding you of these things. I want you to remember the words that were spoken long ago by the holy prophets, and the command from the Lord, the Savior, which was given to you by your apostles. First of all, you must understand that in these last days, some people will appear whose lives are controlled by their own lusts. They will mock you and will ask, 'He promised to come, didn't he? Where is he? Our ancestors have already died.' But everything is still the same as it was since the creation of the world." Owulidde ebigambo ebyo? Have you heard that? Tulaga biki ebigenda okubeerawo mu biro eby'enkomerero. We started with Timothy showing us what's going to happen in the last days. Ng'atulaga nti obubi bugenda kweyongera. He showed us that evil is going to increase. Naye ng'atuwooninga ng'ekkanisa. But he warned us as a church. Wakati ng'obubi obwo weebuli, Amidst that evil, Pawulo yawandiika ebbaluwa eno. Paul wrote this letter. Nga naye ayongera okukuutira ekkanisa. He was emphasizing to the church. N'atugamba nti abaagalwa. He told us, beloved, Ng'oggyeko ebyo bye tusomye mu Timoseewo. apart from what we read in Timothy, N'agamba nti abaagalwa. Tuli mu Peetero ekyokubiri essuula eyokusatu olunyiri olusookera ddala tugenda kutuuka paka olwokuna. N'agamba nti abaagalwa, kaakano eno ye bbaluwa ey'okubiri gye mbawandiikira. Mu ezo zombi mbakuutira amagezi gammwe agataliimu bukuusa nga mbajjukiza okujjukiranga ebigambo ebyayogerwa edda bannabbi abatukuvu n'ekiragiro ky'abatume bammwe ekya Mukama waffe era omulokozi. Okitegedde mukwano gwange? Wagenda ate kujjawo ekibiina ekirala. there's going to be another group. Ekibinja ekirala. Another group. Bo nga basitusekerera. They will be mocking us. Nga beebuuza gwalemedde ku butuukirivu. They were asking you who is persisting on Gwalemedde righteousness, ku butalya nguzi. who has persisted on uncorruption. Okujja kwa Mukama waffe Yesu kuli ludda wa? Where is the second coming of our Lord Jesus? Kino ate kinkutteko nnyo. This has touched me so much. Ngenda kuddamu okusatu n'olwokuna. I'm going to read verse 3 and 4. Nga mumaze okusooka okutegeera kino, nga mu nnaku ez'oluvannyuma abasekerezi balijja n'okusekerera, nga batambula okugobereranga okwegomba kwabwe bo, ne boogera nti okusuubiza kw'okujja kwe kuli luuyiwa, kubanga bajjajjaffe kasookedde beeba byonna bwe bibeera bwe bityo nga bwe byabanga okuva ku kutondebwa. Abo bwe batyo bagenda byogera. Those mockers are going to say them. Bagamba nti They're going to say, n'abaasooka bonna bwe bagambanga nti Yesu akomawo. that's how it has always been telling us Jesus is coming back. Okuva lwe twali abato batugamba kimu nti Yesu akomawo. Since we are young, we've heard Jesus is coming back. Hakati ne bano bamusumba Vicky bawoza kimu Yesu akomawo. Even these of Pastor Vicky are telling us Jesus is coming back. Naye Mukama atugambye atya? What is God telling us? Wakati ku basekereza abo, Amidst those mockers, dduka ku lw'omunaana paka olw'ekkumi otubuulire. let's go to verse 8 and 10. Katusomewo owulire. 2 Peter chapter 3 verse 8. But do not forget one thing, my dear friends. There is no difference in the Lord's sight between one day and 1,000 years. To him, the two are the same. The Lord is not slow to do what he has promised, as some think. Instead, he is patient with you, because he does not want anyone to be destroyed, but wants all to turn away from their sins. Kakati wana Oluganda lugamba bwe luti Peetero ekyokubiri essuula eyokusatu tuli ku lunyiri olw'omunaana tugenda kusoma paka olunyiriri olw'ekkumi. Bayibuli egamba bweti, naye kino kimu temukyerabiranga abaagalwa, ng'eri Mukama waffe olunaku olumu lulinga emyaka 1000, n'emyaka 1000 giringa olunaku olumu. Mukama waffe talwisa kye yasuubiza ng'abalala bwe balowooza okulwa, naye agumiikiriza gye muli nga tayagala muntu yenna kubula, naye bonna batuuke okwenenya. Naye olunaku lwa Mukama waffe lulijjanga mubbi, eggulu lwe lirivaawo
n'okuwuuma okunene n'ebintu eby'obuwangwa birisaanuuka olw'okwokebwa okungi n'ensi n'ebikolwa ebigirimu birisirika. Ndowooza owulira ebigambo ebyo. I think you're hearing these words. Agambye nti tetukyerabiranga abaagalwa. He says we shouldn't forget this. Mukama waffe Yesu tannalwa. Our God has not delayed to come. Kubanga ye emyaka 1000 giringa olunaku olumu. 1,000 years are still like one day. Kati tuleme kulowooza nti aluddewo. Let's don't think he has delayed. Agambye bannange Mukama waffe Yesu agenda kujja ng'omubbi. He's going to come like a thief. Tewali muntu agenda kumanya. No one is going to know about it. Tewali muntu agenda kutegeera. No one is going to understand his time. Era nakano gw'olaba alinga alwawo. And you see like he's delaying. Agambye nti ensonga eri emu yekka. He has given us only one reason. Anoonya ekkanisa okwongera okubanga tutereera. He wants the church to be more prepared. Kubanga tayagala muntu yenna kubula. So he doesn't want anyone to perish. Naye era n'atukuutira. But he has emphasized. N'agamba bannange nzija mangu. He said, I'm coming quickly. Kaakati nno wakati awo. Amidst that, ebyawandiikibwa tubirabye. we have seen the scriptures. Era tubitegedde. And we've understood them. Mukama waffe Yesu ng'atukuutira. Our Lord is emphasizing to us. Atugamba bannange nzija mangu. Saying, I'm coming soon. Obubonero bw'atugambye okulindira olwedda olwaleero tubuyina mu kkanisa. He has told us about the signs we have in Kakati church. ekyokuddamu kiri ludda wa. What is the reply now? Katonda olw'okubanga yamanya ebiro bino. Because God knew these times. Era bw'atyo n'atuwa n'ekyokuddamu. And he gave us an answer. Kitegeeza ekkanisa tetuyina kaaba. Says church we shouldn't cry. Mu kubikkulirwa essuula eya 22. In Revelation chapter 22. Katulabe mangu nnyo olunyiri olw'11 n'olunyiri olw'12. Revelation chapter 22. Okubikkulirwa essuula eya 22. Tugenda kutandikira ku lunyiri olw'11 tusome n'olunyiri olw'12 tusobole okulaba ekyokuddamu. Revelation chapter 22. Verse 11 and 12. Revelation chapter 22, verse 11 and 12. It says, whoever is evil must go on doing evil. And whoever is filthy must go on being filthy. Whoever is good must go on doing good. And whoever is holy must go on being holy. Listen, says Jesus, I'm coming soon. I'll bring my rewards with me to give each one according to what he has done. Tuli mu kubikkulirwa essuula eya 22 olunyiri olw'11 n'olunyiriri olw'12. Bayibuli egamba bw'eti. Agamba nti wakati mu bubi obwo bwonna, wakati nga tutegedde nga sizoni gye tulimu ya nkomerero, ffe ekyokuddamu kiri wano. Agambye nti ayonoona abeere ng'akyayonoona, era omugwagwa abeere ng'akyali mugwagwa, era omutuukirivu abeere ng'akyakola obutuukirivu, era n'omutukuvu abeere ng'akyali mutukuvu. Laba njija mangu n'empeera yange eri nange okusasula buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli. Ebigambo ndowooza tubiraba. I think we've seen the words. Katonda ffe alina nnyo pulaani ennungi. Our God has a big plan for us. Ffe ng'abaana be. We as his children, Atugambye. he has told us. Ffe abatuukirivu. We, the righteous, Ffe tusigale nga tukola obutuukirivu. should continue doing righteousness. Oba ebintu bitabuse. However, evil things Oba become. abavumi beeyongedde. However, many are Oba slandering. abatujooga beeyongedde. However, many are provoking us. Oba abavumi beeyongedde. However, many are abusing us. Agambye ffe abatuukirivu. He has said, we, the righteous, Tusigale nga tukola obutuukirivu. must persist in righteousness. Abatukuvu. The holy, Tusigale nga tukola obutukuvu. must keep holy. Ebirowoozo byaffe bisigale Let our thoughts be pure. nga birungi, Let's be pure. nga bya Bwakatonda. Be godly. Wakati mu bubi obwo bwonna, Amidst that evil. mu biseera bino bye tulimu eby'enkomerero. In these last days. Terafo kikyengezaako okugamba. What am I trying to say? Ekkanisa olwaleero wakati mu muyaga oguliwo, Today the church amidst the storm. n'omuyaga ogugenda okujja. And the storm yet to come. Kubanga kankubuulire, Because let me tell you, bino by'olaba tutandise okuyitamu what we are going through now, bigenda kubanga kimu kivaawo ng'ate ekirala kijja. one is going to go as another comes. Ng'era bw'olaba ebyawandiikibwa bibiri mu Bayibuli, As the scriptures are in the Bible. tewali kigenda kukyuka. Nothing is going to change. Naye wakati nga bikyuka okuva ku kimu nga tudda ku kirala, Amidst passing through one tribulation to ffe another, Mukama atugambye God is telling us, tuleme ate okuwangulwa obubi. let's not be overcome with Mu evil. sizoni eno In this season,
obubi nga bweyongera when evil is increasing, mukwano gwange tokkiriza kuwangulwa bubi obwo. my friend, don't be overcome with evil. Tokkiriza nsigo ya mubi yonna kutuula mu mutima gwo. Don't accept the evil seed to sit in your heart. Kubanga ffe atugambye tusigale nga tukola butuukirivu. He has told us to persist in righteousness. Atugambye He has told us. tusigale nga tukola obutuukirivu n'obutukuvu. He has told us to persist in doing righteous. Ebirowoozo byaffe kye kiseera ate byeyongera okubanga bisaanidde mu maaso ga Mukama. It is time for our thoughts to be pure before God. Tokkiriza obukyayi bwonna okutuula mu mutima gwo. Don't accept hatred to sit in your mind, Kubanga ate biba bigwonoona. because it defiles you. Kye mmanyi Katonda obusobozi bwe weebuli. One thing I know, God is with us. Ekisa kye weekiri His grace is with us okutuyamba. to help us. Kati oyinza okugamba musumba kinaasoboka kitya. Because you say, Pastor, how is this possible? Musumba omwami owange ng'avuma. My husband is very abusive. Omwami owange ng'ayomba. My husband is very quarrelsome. Omwami owange nga mwenzi. My husband is a fornicator. Musumba nze abaana bange nga balina eddalu. My children are so stubborn. Buli kimu kigenda kukyankalana. Everything is going to get messed up. Naye tokkiriza mutima gwo. Don't allow your heart. Agambye twongere okukola obutuukirivu n'obutukuvu. Let's keep being holy and righteous. Senga onokkiriza omutima gwo ne guwambibwa obukyayi. If you allow your heart to be defiled with hatred, mukwano gwange, my friend, ekyo ate kijja kwongera okwonoona obulamu bwo. that is going to defile your life the more. Kye tutalina kwerabira ekintu kimu. One thing we shouldn't forget is one. Sitaani yajja kubba, kutta na kuzikiriza. The devil came to kill, steal and destroy. Ebyo ebintu ebisatu. Those three things. Kati bw'okkiriza embeera eriwo n'ekyusa omutima gwo, When you allow the current situation to n'ekuteekamu obukyayi, to defile you with hatred, ndowooza katulabe obukyayi gye bukola mu mitima gyaffe. I think let's see what hatred does in our Mu hearts. bbaluwa ya Yokaana esooka, The first letter of John, essuula ey'okusatu, chapter 3, olunyiriri olw'ekkumi n'olunyiriri 10. olw'ekkumi n'ettaano. Tusomere tulabe. verse 10 and 15. 1 John chapter 3, verse 10 says, "This is the clear difference between God's children and the devil's children. All who do not do what is right or do not love others are not God's children." Verse 15 says, "All who hate others are murderers, and you know that murderers have not got eternal life in them." Ndowooza owulira ebigambo ebyo. I think you've heard those words. Abavumi bagenda kubeerawo. Slanderers are going to be there. Abajoozi bagenda kubeerawo. Provokers are going to be there. Abawaayiriza bagenda tuwaayiriza. Those who accuse us falsely will be there. Ogambye bino bigenda kubeera mu kkanisa. These are going to be in the church. Abaana bagenda kukyankalanya ewaka. People are going to mess you up at home. Abakyala bagenda kukyankalana. Wives are going to be messed up. Naye But wuliriza ekyawandiikibwa kino. listen to this scripture. Omutima gwo bw'onooyambala obukyayi. When you dress with hatred, Bayibuli egambye bw'eti. this is what the Bible says. Tuli mu bbaluwa ya Yokaana esooka essuula ya kusatu. 1 John chapter 3, Olunyiriri olw'ekkumi. verse 10. Njagala olabe obulabe obukirimu. I want you to see the harm in this. Agambye nti ku kino abaana ba Katonda n'abaana ba Setaani kwe balabikira. Buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda, newankubadde atayagala muganda we. Kitegeeza bwe tunaakola obutali butuukirivu mu sizoni efaanana bw'eti, ekyo kigenda tufuula abaana ba Setaani. It means when we are unrighteous, we are going to be defiled and become devil's children. Kigenda tu disqualifying okubanga tuli baana ba Katonda. We are going to be disqualified from being God's children. Mukama gye yava atuwooninga. That's why God warned us. N'agamba ffe ng'abaana be. Said we as God's children, Tusigale nga newankubadde omuyaga weeguli ffe nga tukola obutuukirivu. we have to keep doing righteous amidst the storm, Tusobole okusigala nga tuli baana ba kitaffe ali waggulu ennyo. so that we stay God's children. Otherwise obukyayi bwe buyingira mu ffe tugenda kufuuka baana ba Setaani. Otherwise, when we embrace hatred, we are going to become devil's children. Era obukyayi bwe buyingira mu ffe lwe lunyiriri olw'15 lwayogeddeko. When we embrace children, this is what verse 15 says about us. Agambye nti buli muntu yenna akyawa muganda we ye mussi, era mumanyi nga tewa obulamu bwaffe obutagwawo. It means in the end times, God, the devil wants to snatch eternal life away from us. Bwe tukoleredde akabanga. Yet we have worked for it for a time. Ekimu ku kyagenda okukozesa okubba obulamu obwo kututeeka mu bukyayi. One of the things is going to use to snatch away eternal life from us is giving us hatred. Obukyayi nga bujja butya senga tunaatunuulira biri ebigenda okubaawo. How is hatred going to come when we look at what's going to Senga happen? onootunuulira mujjabo
okuvuma kwakuvumye, looking at your co-wife, the way he's abusing you, message bwaweereza ku ssimu yo, the message is sending to your phone. Senga onootunuulira ebigambo omwami w'oyo byakugambye, when you look at your words the husband is telling you, yadde yakuyisa embwa, totunuulira ekyo kigambo kye yayogedde. Don't focus on what he tomukyawa. He called you a dog, but don't hate him. Kubanga bw'onoomukyawa, because when you hate him, ebigenda okubaawo bye bino. This is what's going to happen. Mu ggulu bagenda kuggulako fayiro ya butemu. In heaven they are going to open a murder file. Mu kubanga akyawa muganda we ye mussi. Because when you hate someone you're a murderer. Era mumanyi nga tewali mussi ayina bulamu butagwawo. And no murderer has eternal life. Naye jjukira bwe tulokoka tunoonya bulamu butagwawo. Remember when we get saved we are looking for eternal life. Bassebo ne bannyabo obulamu bwe tulimu bwa kaseera buseera. Ladies and gentlemen, we are living in a temporary life. Naye tulina obulamu obw'emyoyo gyaffe ejakkiriza Mukama waffe Yesu. But there's a life for our spirit who accepted Jesus Christ. Obwo obulamu bwa lubeerera. That is eternal life. Naye abagenda obukuuma babutuukeko. But who are going to reach in that everlasting life? Bagenda okubanga beewaza obukyayi. Are going to keep away from hatred. Si ekyo kyokka. Not only that. Bino ebintu bye tusomye mu Timoseewo. The things we have seen in Timothy. Abamu bigenda tuleetera okwemulugunya. We are going to complain and murmur. Tutandika okuyomba. We are going to quarrel. Tutandika okubanga twerabira ne Katonda by'akoze. We shall forget what God has just done to us. Kubanga okwemulugunya. Because complaining mwoyo gwa butasiima is a spirit of being unappreciative. Weerabira Yesu gy'akujje. You forget where Jesus has got you from. N'otunuulira Katonda ky'atannakola. You look at what God has not done. Omuntu yenna eyalokoka. Whoever gave their life to Christ, kiba kibi nnyo okwerabira Yesu gy'atujje. It's very bad to forget what God has. Kubanga ekirabo kye yasookera ddala ottuwa. Was the first gift he gave us? Olunaku lwe walokoka. That day you got saved. Omwoyo gwe yagujja emagombe. He redeemed your soul from the grave. N'atujja mu kuzikirira okw'obulamu obw'emirembe n'emirembe. He got us from eternal hell. N'atuwa ekirabo eky'obulamu obutagwawo. Gave us everlasting life. Ekyo tolina bwe wandikisanze. That one you wouldn't get it anywhere. Tokyerabiranga obulamu bwo bwonna. Never forget that your entire life. Era kyekirabo era ky'ekyobugagga. It is the gift and that he gave us the will. Ekisingayo okubeera mu bulamu bwaffe ng'abaana ba Katonda. It's the biggest treasure we have in our lives as children of God. Kisinga emmotoka gy'oyagala. It's bigger than the car you want. Kisinga ssente z'oyagala. That treasure is bigger than the money you want. Kisinga omukyala gw'oyagala. It's bigger than the woman you want, the wife. Kisinga omwami gw'oyagala. Bigger than the husband you desire. Kisinga n'abaana b'oyagala. Bigger than the children you deserve. Katonda bw'aba yasobola okituwa. If God managed to give it to us, kiki ky'ataatuwa? What won't he give? What won't he give? Katonda bw'aba yakwata omwana we n'amutuweerayo. If God gave there his only son, kiki ky'atagenda tuwa? What is he going to withhold from us? Kye nakugambye nga ntandika. That's why I told you in the beginning. Ebiseera bye tulimu. The times we are living in. Si bya kutunuulira bintu bye tutannafuna. And not to focus on what we have not got. Biseera bya kutereeza nkolagana yaffe ne Katonda. There are times to perfect our relationship with God. Tusobole okuteekerateekera obulamu buli obutagwawo. Such that we prepare for the everlasting life. Along the way, Katonda alina plan. God has plans for us. Katonda ajja kuba afaayo gye tuli. God will care for us. Agenda kuba atugabirira. He's going to provide for us. Agenda kuba atulwanira entalo. He's going to fight our battles. Agenda kuba atusanyusa. He's going to make us happy. Ffe tugobe ekyomuwendo ekisinga byonna. Let us chase the treasure. Bino ebiralalala bijja kugenda nga bitwegattako mu kkubo nga tutambula. These others will follow us as we walk. So nkwegayiridde tokkiriza mutima gw'ogwambala gw'emulugunya. I beseech you, don't complain. Wakati ng'abantu beeyagala bokka. I mean these people being lovers of themselves. Ne gw'osuubira okuyamba tagenda kuyamba. Even the one you expect is not going to help you. Ne gw'osuubira okulokola tagenda kulokola. Even where you expect salvation is not going to come from there. Mukwano gwange obulokozi buli mu Yesu mwokka. Salvation is only in Jesus. Obulokozi tebuli mu baami baffe. Salvation is not in our husbands. Obulokozi tebuli mu bakama baffe. Salvation is not in our bosses. Obulokozi tebuli mu basumba baffe. Salvation is not in our pastors. Obulokozi tebuli mu muntu yenna. Salvation is not in anyone. Obulokozi bwo buli mu Yesu mwokka. Your salvation is only in Jesus. Na buli kye weetaaga olwaleero kiri mu Yesu mwokka. And whatever you need today is only in Jesus. Kati ffe tulwana okukwatagana ne Mukama waffe Yesu. Let us try to be together with Christ. Nga bwe tukolerera obulamu buli obutagwawo. As work for everlasting life. Nga bwe tuteekateeka emitima gyaffe obutawambibwa na mbeera ziriwo. As we prepare our hearts not to be defiled by surrounding circumstances. Okwemulugunya katulabe mu Bafilipi essula ey'okubiri. Let's look in Philippians chapter 2. Tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'12. Tutuukire ddala ku lunyiriri olw'16. Philippians chapter 2. That's what? Tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'12. Tutuuke ku lunyiriri olw'16. Philippians chapter 2
from verse 12 up to verse 16. It says, "So then, dear friends, as you always obeyed me when I was with you, it is even more important that you obey me now while I'm away from you. Keep on working with fear and trembling to complete your salvation, because God is always at work in you to make you willing and able to obey his own purpose. Do everything without complaining or arguing, so that you may be innocent and pure as God's perfect children, who live in the world of corrupt and sinful people. You must shine among them like stars lighting up the sky." That's verse 15. Okay. Abafilipi essula ey'okubiri tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'12 tusome paka olunyiriri. Did you stop at 15 or 16? I stopped at 15. Let's go up to 16. Okay. Verse 15, let me go back to 15. It says, "Do everything without complaining or arguing, so that you may be innocent and pure as God's perfect children, who live in the world of corrupt and sinful people. You must shine among them like stars lighting up the sky, as you offer them the message of life. If you do so, I shall have reason to be proud of you on the day of Christ, because it will show that all my effort and work have not been wasted." Abafilipi essula ey'okubiri tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'12 paka ku lunyiriri olw'16. "Kale abaagalwa bange, nga bwe mwawuliranga ennaku zonna, si nga nze lwe nabeerangawo lwokka, naye kaakano okusinga ennyo nga siriiwo. Mutuukirizenga obulokozi bwammwe bennyini n'okutya n'okukankana. Kubanga Katonda yakoza mu mmwe okwagala n'okukola olw'okusiima kwe okulungi." Ndowooza owulira ebigambo bino mukwano If you gwange. hear these words, my friend, Agambye he has said, nti tutuukirizenga obulokozi bwaffe bennyini n'okutya n'okukankana. let's perfect our salvation with fear and trembling. Ebiseera bye tulimu mukwano gwange twambale okutya, The times we are living in, let's get God's fear. twambale okukankana Let's tremble before God. nga tukankanira Katonda. Trembling before God. Kubanga Katonda abeerawo mbu n'akola mu ffe nga bw'ayagala. God is there to do within us as he wants. Kubanga Katonda yakoza mu mmwe okwagala n'okukola olw'okusiima okulungi. He does in us what he wants for his will. Kitegeeza Katonda agenda tuwa ekisa. It means God is going to give us the grace. Wakati nga tulwana okukola ebintu ebirungi n'okutya n'okukankana, wakati nga tukolerera obulokozi bwaffe bwennyini, Katonda agenda tuyamba. Amid this working for our salvation, God is going to help us. Era n'agamba olw'14 nti mukolenga byonna awatali kwemulugunya n'empaka. In verse 14, he says, "Do everything without trembling and arguing." Mulemenga okubaako kye munenyezebwa newankubadde ettima abaana ba Katonda abatalina mabala wakati w'emirembe egyakyama emikakanyavu. So that you're blameless and spotless amidst this perverse Mu buli kye generation. tukola kyonna Amidst everything we do, tuleke okwemulugunya. let's not murmur. N'awakaawo wooli, Even at your home where you are, Mukama agambye leka kwemulugunya. God said, "Don't murmur." Wayinza okuba nga waliwo ebitateredde. Maybe some things are not going on well. Sente ziyinza okuba nga tezizze nga bw'obadde ozisuubira. Maybe money didn't come as expected. Ku mulimu gy'okola At your workplace, ebintu biyinza obutatambula nga bw'obadde osuubira. maybe things have not moved like you expected. Naye teweemulugunya. But don't complain. Wakati nga tuweereza Katonda, Amidst serving God, baweereza bannange abali eyo, my fellow ministers there, bingi ebitatambudde nga bw'obadde olowooza, so much has moved like unexpectedly. naye teweemulugunya. But don't complain. Tukole byonna Let's do all awatali kwemulugunya. without murmuring, Lwaki mbu tulemenga okubaako ekintu kyonna ekyokunenyezebwa. such that we are blameless. Newankubadde okuba n'ettima, Having had heart. yes, tuleme okuba n'omutima omubi mu kiseera ekifaanana bwe kiti. Let's not have a evil heart in such a time. Wakati mu mirembe egikyamye nga bwe twalabye nga tutandika. Amidst this perverse generation like we saw in the Kubanga gyo beginning. mikakanyavu. Because it's
hard-hearted. naye ffe tulina okulabikiramu ng'ettabaaza, But we have to be amidst them like a light. tulina okwaka. We have to be a light. Ekyo tetugenda kusobola kikola okuggyako nga tuleseeyo okwemulugunya. We are not going to achieve that unless we live complaining. Abaana ba Isirayiri The children of Israel, bangi nnyo tebasobola kutuuka mu nsi ensuubizi. many of them never go to the promised land. Naye lwaki? But why? Baatuuka mu kkubo ne bakoowa. They reached on the way and got tired. Baalindirira Katonda ne baggwamu essuubi. They waited upon God and lost hope. Mukwano gwange ali eyo ng'okyali singo. My sister there, if you're still single, Tokoowa, don't give up. toggwamu maanyi, Don't lose hope. toggwamu ssuubi. Don't lose hope. Teweemulugunyiza mu mbeera eyo gy'olimu. Don't complain in the situation you're in. Gwali eyo nga tolina ssente, If you're there without money, ekiseera si it is kyakwemulugunya. not time for murmuring. Tokoowa. Don't lose hope. Omuntu eyeemulugunya aba akooye. Someone who complains are tired. Ate ekisinga okunnuma, What is hurting most? omuntu akoowa When someone gets tired, aba n'olugendo lwatambudde. they've moved a journey. Tewali muntu akoowa nga talina lugendo lwatambudde. No one gets tired without moving a journey. Ekimuleetera okukoowa What makes them lwe tired lugendo olunene lwatambudde. is because they've walked a big distance. Kati bwe tukoowa, Now when we get tired, okwemulugunya we kuyingiriramu. we start complaining. Naye okwemulugunya ate bwe kuyingiramu ne kutwawula ku Mukama. Complaining separates us from God. Ne kumaliriza nga kutuleetedde okusubwa ne kye twandibadde tukwatako. Ate nga tuba tunaatera okutuuka. It makes us to miss, yet we are about to reach our final destination. Ekyo kye kyali ku baana ba This Isirayiri. is what happened on the Israelites. Bangi nnyo baafa Many of them died nga tebatuuse mu nsi ensuubizi. without reaching the promised land. Olwaleero naffe tuli mu lugendo. Today we are also on a journey, Tutambula nga tugenda mu nsi ensuubizi. walking to the promised land. Naye abasinga ku ffe tukooye. Most of us have gotten tired. Bw'onookoowa, When you get tired, chances nnyingi nnyo the chances are high toyinza okumaliriza nga totuuse mu nsi ensuubizi. that you may not reach the promised land. Nejjukira weemulugunya. Let's not complain. Omuntu bwe weemulugunya, When you complain, otandika n'okwejjusa ebintu you ebitaliimu. start regretting things Ate ne binyiiza Katonda. and they annoy God. Mu kubala essuula ey'ekkumin'emu, In Numbers chapter 11, katutandikire ku lunyiriri olusooka. Okubala essuula ey'ekkumin'emu, tugenda kutandikira ku lunyiriri olusooka tulabe ki ekyaliwo. Numbers chapter 11, verse what? Verse 1. Numbers chapter 11, verse 1. Numbers chapter 11, verse 1 says, up to verse what? Verse 1, 4 and 5. Numbers chapter 11, verse 1 says, the people began to complain to the Lord about their troubles. When the Lord heard them, he was angry and sent fire on the people. It burnt among them and destroyed one end of the camp. The people cried out to Moses for help. He prayed to the Lord, and the fire died down. Ndoza katugende mpola mpola katusooke tusome Oluganda tulabe Bayibuli kyeyogera. Tuli mu kubala essula ya 11. Tugenda kutandikira ku lunyiriri olusookera ddala. Bayibuli egamba bw'eti: abantu ne babanga beemulugunya nga boogera bubi mu matu ga Mukama. Mukama bwe yabawulira, obusungu bwe ne buboobooka. Omuliro gwa Mukama ne gwokya mu bo, ne gulya ku nkomerero y'olusiisira. Abantu ne bakaabirira Musa. Musa n'asaba Mukama, omuliro ne gukkakkana. Bano abaana ba Isirayiri olugendo lwabwe nabo terwali lwangu. Their journey was not easy, Era nga bw'olaba olwaleero bwe tutali lwangu. as you see ours is today. Baatambulanga balina obwavu. They walked in poverty. Baatambulanga balina amabanja. They walked in debts. Baatambula abamu nga bagumba. Some of them were barren. Abamu nga tebafumbiddwa. Some were unmarried. Abamu nga bali mu maka naye nga babatulugunya. Others were tortured in homes. Balina ebizibu bingi. They had so much trouble. Abamu tebalina mirimu. Some didn't have jobs. Era nga bw'olaba olwaleero bwe tuli. Just like you see today. Kati bambi baatuuka ekiseera It came to a time ne bakoowa and they got tired. ne batandika They okwemulugunya. started complaining. Naye ekyewuunyisa, But what is marveling? wakati ng'obuzibu weebuli, Amidst the trouble they had, njagala olaba ate Katonda bwe yawulira. I want you to see how God reacted. Agambye nti Mukama bwe yabawulira obusungu bwe ne buboobooka. When God had them, their anger outburst. Omuliro gwa Mukama ne gwokya mu bo ne gulya ku nkomerero y'olusiisira. Fire came down and hit half of their camp. Ekibuuzo, The question is, lwaki Mukama ate asumulula omuliro? why did God open up a fire on them? Ate ng'obuzibu weebuli. Yet they had trouble. Ate nga tetulina kyakulya. Yet there were no food.
ate ng'abaami batulese mu mayumba. Our husbands have deserted us in the homes. Embuto ze tufuna ze zivaamu. We are just aborting, miscarrying. Omirimu batugobye. They've chased us from jobs. Ab'amabanja batubanja. Debtors are on our case. Ensonga ez'okwemulugunya tuziina. We have issues for complaining about. Naye lwaki Mukama asumulula omuliro? Why is God opening fire on us? Lwakubanga okwemulugunya si nkola ya Bwakatonda ey'okuddamu eri ebizibu. Because complaining is not a response to in God's kingdom. Omuntu yenna ategedde Katonda tateekwa kwemulugunya. Whoever has understood God should not Wakati complain. mu mbeera embi zonna ze tuyitamu, kiseera kya kuddayo tutegeere Katonda waffe ayina amaanyi. Amid these evil ways we are going through troubles, we are supposed to go back and know God is powerful. Era Katonda tatusuubira kutandika kwemulugunya, Katonda atusuubira kuddayo eri Mukama tusobole okuba nga tumutegeeza ebizibu bye tuyitamu mu bukkakkamu, mu bwetoowaze, mu buwombeefu. God does not expect us to complain, but to go back in prayer, in humility. Eyo ye approach y'Obwakatonda. That is God's approach. Eyo ye nkola ey'abaana ba Katonda. That's the way God's children should do things. Okwemulugunya nkola ya mulabe. Complaining is the devil's way. Nkola ya Sitaani. It is the devil's approach. Kyenvudde nkugambye nti obanga atasiima. That's why I told you unappreciative. Ekisinga okunkola obubi. What? Nti okwemulugunya kuno kutuleetera okwerabira Yesu by'akoze. Complaining makes us forget what God has done. Kubanga amazima gali nti Because the truth is, olwaleero waliwo bye twagala Katonda akole. the fact is there are things we want God to do. Naye ate waliwo Katonda by'akoze. Another fact is that the things God has done. Ekiseera kya kutunula tujjukire Yesu gy'atujje. It's time for counting out blessings, see what God has done for us. Tujjukire emirimu eminene Katonda gy'akoze. Remember the good, big things God has done in our Mukwano lives. gwange jjukira Katonda bwe yakufulumya theatre. Remember how God saved you from that theater. Wali ogenda kufiirayo. You are going to die from there. Naye bwe wakowoola Yesu. But when you called on Jesus, N'omugamba Mukama ntaasa. say, God saved me. Katonda n'aba mwesigwa n'akomyawo obulamu. God was faithful and gave back your life. Njagala to you. ojjukire engeri abaana bo gye basomye. Remember how your children have gone to school, Ate ng'omulimu toguyina. yet you didn't have a job. Naye Katonda abaddewo. But God has been there for you. Abadde mwesigwa. He has been faithful. Tubeere beesigwa tujjukire Yesu Let's gy'atujje. be faithful and remember what God told Tubeere us. beesigwa ojjukire Katonda by'akoze mu bulamu bwo. Be faithful and remember what God has done in your life. Abaana Katonda baakuwadde abalungi. The beautiful children God has given you, Bonna balamu. they are all healthy. Kyebalize Mukama. Thank God for that. Teweemulugunya. Don't complain. Tutuuke ku ddaala tutandike okusiima Katonda by'akoze. Let's reach a level and appreciate what God has done. Siima Katonda olw'omwami gw'akuwadde. Appreciate God for that husband He has given you. Siima Katonda olw'omulimu ogwo Katonda gw'akuwadde. Appreciate God for the job you have. Siima Katonda olw'ekirabo eky'obulokozi ky'atuwadde. Appreciate God for the gift of salvation. Mulokola abantu bali emulago kati. People are in hospitals now. Bali mu bulumi. They're in pain. Amagulu bagawanise. Legs are being put up. Basula batunula. They spend the nights up, Anoonya otulo nga tatulaba. looking for sleep in vain Olw'obulumi bw'alimu. because of the pain they are going Gwe through. Katonda omuwadde ky'okubeera omulamu. What have you given God to be alive? Abantu bali mu nsi tebalina baana. People are in the world, they don't have children. Katonda omuwadde ky'okuba n'abaana abo bonna b'oyina. What have you given God to Nga have all tonnaba those children? kwemulugunya school fees Katonda z'atannaleeta. Before you complain about the school fees not Nga yet got, tonnaba kwemulugunya wa gy'ogenda kujja school fees. looking forward to get school fees, Sooka weebaze Katonda akuwadde abaana. thank God who has given you those children. Weebaze Katonda olw'obulamu bw'oyina. Thank God for the life you have. Weebaze Katonda. Thank God. Buli w'otunula wonna mu nnyumba yo oyina ensonga ey'okwebaza Katonda. Everywhere you look and you have a reason to thank God. Bw'onoolabamu ekintu kyonna n'ogaa nti ne mbutuufu obadde Katonda. When you see anything and say God, it has been you. Wano e Uganda as a country tuyina ensonga ey'okwebaza Katonda. Uganda as a country have a big reason to thank God. Ffe baani Katonda baakuumye okubanga tetunnafunayo muntu afa olwa COVID. Who are we that God has kept us not to lose any person to COVID? Emirambo emeka gye tulabye? How many dead bodies have we seen elsewhere? Keesi mmeka ze tulabye? How many coffins have we seen elsewhere? Abantu ne batuuka nga kati tebalina na ngeri ya kuziikamu naye ng'emirambo bayiwamiyiwe nga kasasiro. It comes to a time when people are just dumping dead bodies in a big grave. Abantu ne batuuka nga kati tebalina na we bateeka mirambo naye nga balina kugyokya bookya. They are just burning dead bodies because they don't have space for them. Uganda tunaakolera ki Mukama? What shall we ever do to God, Uganda? Era olowooza Katonda abeera atya mu ggulu n'alaba nga twemulugunya olw'akawunga ke tutafunye? How do you think God sees us because we lacked portion? Ne tulema okutunuulira obulamu bw'ataasizza. We fail to look at how He has saved our lives and complain over Ffe portion. twemulugunya lwakubanga tulya ne tutakkuta. We complain because we don't eat enough. Bannange tubeere beesigwa eri Katonda. Let's be faithful before God. Abaana ba Isirayiri The children of Israel, bwe beemulugunyiza Mukama, when they complained unto God, obusungu bwe ne bubooboka. His anger arose.
ekiseera kye tulimu The time we're in, tulabe Katonda by'akoze let's see what God has done. tuleme kwambala kwemulugunya Let's not complain. leka kuyombesa Mukama olw'okuba tonnafumbirwa Don't abuse God because you're not yet sooka married. olabe Katonda by'akuyisizza First look at what God has seen bw'aba you through. asobodde obbikuyisaamu If He has seen you through all that, ekisa kye kimu the same grace agenda kujja w'oli is going to get you from where you are akuwa omwami and give you a husband. agenda kujja It's w'oli going to get you from where you are amaka ago gatereere and perfect your agenda marriage. kujja It's w'oli going to get you from where you school are fees and pay azireete school fees for your kids. agenda kujja It's w'oli going to get you from where you are akuwanira olutalo olwo oluliwo and fight for that battle. bassebo ne bannyabo Katonda mwesigwa Ladies and gentlemen, God's faithful. tasobola tuleka bulesi mu bubi bwonna obuliwo n'atatuyamba He cannot desert us amidst this even He ffe won't help tunoonye us. obulamu obutagwawo tuteeketeeke obulamu bwaffe Let's look for eternal life and perfect it. Katonda agenda kuba afaayo ku biki bye twetaaga okuba nga tutambula nabyo God is going to care about what we need to move. tweyongereyo ku lunyiriri olwokuna n'olwokutaano olabe ekyaliwo Let's go to verse 4 and 5. Numbers chapter 11, verse 4 now. There were some foreigners traveling with the Israelites. They had a strong craving for meat, and even the Israelites themselves began to complain. If only we could have some meat. In Egypt, we used to eat all the flesh we wanted, and it cost us nothing. Remember the cucumbers, the watermelons, the leeks, the onions, and the garlic we had. But now our strength is gone. There's nothing at all to eat. Nothing but this manna day after day. ndowooza owulira mukwano gwange I think you hear, my friend. wano ku lunyiriri olwokuna bayibuli egamba bweti tuli mu kubala essuula ya 11 olunyiriri olwokuna tugenda kusoma mpaka olunyiriri olw'omukaaga awo ekibiina ekyabasenze ekyali mu bo ne batanula okwegomba n'abaana ba Isirayiri nabo ne bakaaba amaziga nate ne bagamba nti ani anaatuwa ennyama okulya obuzibu obulaba Do you see that problem? ekibiina ekyabasenze The foreigners that were among them. kati Katonda akonnyambira oleme kubanga olina omusenze akulimu May God help us not to have a foreigner amidst you. weegendereze Be very careful, obutatwalibwa bigambo by'abantu betulimu abatamanyi Katonda and you don't get taken up by the words of people who don't know God amidst us. ekimu ku kyaleetera abaana ba Isirayiri obuzibu kwe kutambula n'abasenze One of the things that caused the children of Israel trouble is to move with foreigners amidst kubanga them. wakati nga batambula amawanga gatandika okgenda nga gabeegattamu Amidst their journey, foreigners joined them. ne bafuna abasenze They got foreigners. olwaleero abasenze tubayina Today we have foreigners. naffe tetusobola bejjamu Even as we can't get rid of tuyina them. abantu betubeeramu nga tebamanyi Katonda gwe tusinza We stay with people who don't know the God we worship. kyangu nnyo okumalamu amaanyi It's very evil. It's very kyangu easy nnyo okunafuya to discourage you. abasenze be baanafuya abaana ba Isirayiri The foreigners discouraged the Israelites. mbu ne boogera ebigambo They spoke words, ne batanula okwegomba they craved, n'abaana ba Isirayiri nabo ne bakaaba amaziga and the nate. Israelites also cried. ne bagamba nti ani anaatuwa ennyama okulya Said, who is going to give us meat to eat? olulimi lw'abantu abatamanyi Katonda oluusi lutuwamba The foreigners sometimes defile us. omuntu anajjawa ssente mu mulembe guno Where are we going to get money in this generation? abaana baffe banaasoma batya How will our children go to school? tuyina n'abamanyi okusoma enteebereza y'obudde ne finances engeri gye zigenda okutambula We even have those who forecast okusinziira ku economy nga bweri according to the economy. economy eyaffe yaggulu Our economy is heavenly. nakugamba I told you, era ntera okugamba abantu and I usually tell people, fe abaana ba Katonda we the children of God, economy yaffe tegenda kubeera determined na biki bigenda mu maaso mu nsi our economy is not going to be determined by what's going on economy in the yaffe world. eri determined by other principles Our economy is determined by other principles. principles ennone ez'obwa Katonda The principles of God. obadde muwe wa kimu kya kkumi Have you been a tither? okyakiwa Do you still tithe? ekiweebwayo kya Mukama obadde okiwaayo Do you give God's offertory? okyakiwa Do you still offer era it? onoosigala ng'okiwa Will you keep giving offertory? ensigo ez'okuyamba abanaku abatayina nga bwe tubadde tusoma ebikolwa ebirungi bw'osigadde obiwa The seeds for helping poor. Obadde obiwa? Do you give seeds? oli ready okutandika kati obbiwa Are you ready to start giving now? ezo zennono ffe ezigenda otukuumira ekonome yaffe Those are the principles that are going to guide our economy. ntera okusomesa ku kye bayita overkedo style I usually teach the overkill and I style. call those people the overkedo style practitioners And I call those people overkill style abo practitioners. abakiwa
Those who give tithe. Ng'omukisa gwonna gwafunye tasobola kulya nga tayambyeko muntu. When they can't get a blessing and eat it without helping Ng'omukisa gwonna someone. tasobola kulya nga tawadde kimu kya kkumi. When they can't eat their blessing without Ezo tithing. zenno nezigenda otugaggawaza. Those are principles going to make us rich. Oba okitegedde? Do you understand Kati that? abasenze bagenda ne bajja. When the foreigners come and read Bano this, abaasoma e Makerere. these ones who went to Makerere, According they say they speak all their English. to the economy. They focus the economy. N'okusinziira dola nga bw'eri. And according to the dollar rate, Kaakati ffe. now Ffe as tetugenda kusinziira ku dola nga bw'eri. we are not going to depend on the dollar rates. And on that note, And because of that, ngenda kusaba omuntu ng'oli eyo. I'm going to request if you're there. Ng'olina obujulizi And if you have testimony ku njiri eno gye nsomesa. about the word you Ogamba had, Musumba Vicky. you say, Pastor Vicky, Mbutuufu ffe aba ovacado style. us who practice Ebintu ffe bitambudde bulungi mu season eno. who practice avocado In style, fact, nja kusaba oweereza obujulizi bwo. I'm going to request you to record and send that Kola message. audio Make an audio ogitusindikire. and share it with us. Tujja gisomera abantu We shall read it to people. bategeere nti enjiri gye tubuulira nnamu. They know that we are preaching a live word. Ndowooza n'obujulizi obulala bwonna. And any other testimony. Kubanga saavisi yonna erimu obujulizi enyuma. Because any service with testimony is good. Enjiri tuwulidde nnyingi We've wano. had a lot of gospel. Bw'obanga oli eyo ng'olina obujulizi bwonna. If you're there and you have Ku bigambo testimony bino bye tuwulira ku Supreme Worship Center. about this word you've had at Supreme Worship Center, Kusaba recording obujulizi bwo. I request you to record your Osobola testimony. okukikola kati. You can do it now Obuweereze ku layini yaffe eya ministry. and send it on our ministry line. Togyerabira Don't forget it. eri 256 Plus 256 musanvu 88 788 00 007 898 898. weereza obujulizi bwo. Send your testimony on that Otugaye nti number. Musumba ebigambo ebyo byoyogera nze Mukama nnyambye bw'ati. Tell us, Pastor, the words you preach, God has helped me like this, Tusobole okuddamu amaanyi. so that we are encouraged. Omuntu ng'otambula ng'ennono ez'obwakatonda. A person who walks in God's principles, Ffe tetugenda kuzirika. we are not going to faint. Naye bano bakkiriza abasenze ne babayingiramu. These ones allowed the foreigners to influence Ne them. babateekamu olulimi olulala. They influenced them with their own language. Ne bagamba ffe tugenda kuggyawo ekyokulya. Said, where are we going to get something to eat? Ne batanula okwegomba. They craved. Kyokka nga bano abasenze ekibaleetedde okwegomba. Yet these foreigners, why they craved? Baali tebatambula ng'ennono za Katonda bwe ziri. They were not walking in God's principles. Kati ate ne baleetera bano abatambulira mu nnono ez'obwakatonda okwerabira nti bo ebintu tebigenda kutambula nga bali. They caused the God's children who walk in God's principles to forget things are not going to move like. Ekyo kye nkusaba oleme kuwambibwa. That's what I'm beseeching you not to be influenced in. Bano bwe baawambibwa abaana ba Isirayiri ne bakola batya. Katweyongereyo owulire. Mbu n'abaana ba Isirayiri nabo ne bakaaba amaziga nate. And the Israelites cried. Kati olwo beerabidde Katonda. They had forgotten God, Agenze ng'abayamba. who has been helping them. Ne bagamba nti ani anaatuwa ennyama okulya. They said, who is going to give us meat to eat? Jjukira ebyennyanja bye twaliiranga obwereere mu Misiri. Remember the fish we used to have in Egypt. Wujju n'ensujju n'enva n'obutungulu n'ebyokuliira. The watermelon, cucumber and onions we used to eat. Ndowooza owulira bwe tuswala. I think you've heard how shameful it Isirayiri is. yajjukira ne yajjukiza n'obutungulu. It even reminded themselves of onions. Ne bejjusa ne wujju. They even remembered the watermelon and cucumber. N'ebyennyanja bye baalyanga ku biici eggaba. And the fish they used to eat at Gaba Beach. Eri e Misiri. In Egypt. Ate nno baakuulanga bikule. And yet they just detoothed men. Nga n'abasajja ababigula bafumbo. Even the men who used to buy for them were married Kati men. bye bajjukira. And now they are remembering them. Beerabidde Katonda. They forgot Agenze ng'abalokola. the God who has been saving them. Olunyiri luganda. Naye kaakano obulamu bwaffe bukalidde ddala. Our strength is gone. Tewali kintu n'akatono. Tetuyina kintu kye tuba twesiga wabula emmaanu eno. There's nothing to eat, nothing but this manna day after day. Kwegamba Isirayiri yeemulugunya n'etuuka n'okuyaayaanira ebintu ebitagasa. Israel complained and craved for useless things. Weewuunya engeri gye weerabira Katonda ne wejjusa obutungulu. Imagine how you forget God and remember the onions you used to eat. Awo we twerabirira Katonda ne tujjukira babbooyi abaasasulanga ennyumba. That's how we forget God and remember N'ogamba the kale boys. kaakati sikyasobola nakkuula. You say I can't even detooth anymore. Bye wali okuula by'omanyi gye byali bigenda okutwala. Do you know where the end of that detoothing would be?
Basebo ne bannyabo tuleme kwerabira mirimu gya Katonda mu bulamu bwaffe. Let's not forget the works of God in our lives. Bano baazikirira lwa kubanga beerabira. These ones perish because they forgot. Katonda yafuba nnyo okukolera abaana ba Isirayiri ebintu ebinene. God tried to do for the Israelites big Naye things. ng'ekigendererwa kye agezaako okukyusa endowooza zaabwe. Their purpose was to change their mindset. Ng'agezaako balaga nti ndi Katonda ava awatali n'enkola ekintu kyonna. Trying to show them that I can make a way where there's no way. Kubanga ekyabaleeteranga okwemulugunyanga bwe batunula mu magezi gano ag'Emakerere ge balina n'aga Harvard University ng'ebintu tebisobola gatta. According to their wisdom from the university, things could not add up. Nga tebalaba solution wegenda kuva. The solution was not coming from anywhere. Balabika baali basomako ne sciences. Maybe they had even studied sciences. Omanyi science subjects zo za kutetenkanya. Some subjects Paper in sodium hydroxide, and it turns red. Simanyi when you put the litmus paper, what about your science? When it turns blue, this is an alkaline solution. When it turns red, it's an acidic solution. Ebintu bategeranga bwe bigenda okuba. Mukyala Senjo bawo tokufunula ojja kweruka olulimi. Bireke. in science, they know all the formulas. When they add them, they are going to get this. Yes. Kati ene wa Mukama, there is nothing like litmus paper. In God, there is nothing like chemistry and science. You can put your litmus paper in an acidic solution in it turning blue. You can put litmus paper in acidic solution, it turns blue. Kati si byakuteebereza nti kino kirina okubeera bwe kiti, kino kirina okubeera bwe kiti. No, ngamba gwe yasoma science. I'm talking to you who studied sciences. Kati bano baali balina kimu kyokka, principle yokka Katonda gye yali ateeka mu baana ba Isirayiri yali emu. Bategeere kimu nti Katonda asobola okukola ekintu kyonna essaawa yonna. God wanted the children of Israel to understand that he could do anything from nowhere. Nga bw'olaba nti olwaleero ekiriwo mu nsi. As you see what's happening today in the world. Katonda yakikoze nga tewali akisuubira. God made it unexpectedly. Tewali muntu yali asuubira nti olunaku lusobola okubeera ng'ensi yonna ng'eri mu nnyumba. No one expected it that lockdown could hit the whole globe. Tewali. No one. Katonda bw'atyo. That's how God bw'asobola okuggyawo w'oli can get you from where you are nga tokirowoozanga when you never thought about it. Era bw'agenda okikola. And that's how he's going to do it. Bw'atyo bw'agenda okukulokola. That's how he's going to save you. Nga tolina ssente. When you have no money. Nga tolina w'osula. When you have no accommodation. You didn't go to school. Nga tolina mwami. You have no husband. Nga tolina yakukwanye. No one even. Katonda bw'atyo bw'agenda okikola. That's how God's going to do it. Mu kaseera katono nnyo. In a very short time, ebintu bikyuke. Things are going to change. Tuleme kwerabira Yesu gy'atujja. Let's not forget where God got us from. Isirayiri ne yeerabira n'ennyanja emyufu. Israelites forgot the Red Sea that was flowing. Ekkubo ne lyekola okuva awatali. The sea parted and made a way. Obulokozi bwe gye bugenda okuva tomanyiiyo mulokofu. Where your salvation is going to come from, you don't know. Amaaso gajje ku baana b'abantu. Lift your eyes off people. Amaaso gatunuulize Katonda. Focus your eyes on God. Ekituleetedde n'okwemulugunya kutunuulira bantu ne tusuubira nti be bagenda otuyamba. Why we complain is because we look at people and expect help from them. Bwe tunaateeka amaaso gaffe ku Mukama tugenda kuwulira eddoboozi erituwa password egenda otulokola. When we focus our eyes unto God, we are going to get a password from him. Mukama alina kyagenda okukugamba. God is going to tell you something. Oba oli awo n'akugaa nti tuyingireyo mu nnaku 3 ez'okusaba n'okusiiba. Maybe he tell you to enter into a 3-day fasting. Oba oli awo n'akugamba kwata ekyo ky'olina mu nnyumba ekisembayo ng'omukazi namwandu akugambe baako w'okiteeka. Maybe he will tell you to sow something in your house. Katonda ye Katonda wa buli mbeera. God is a God of all situations. Muyinza w'ebintu byonna. He's all able. Bannange ennyanja nejja abaana ba Isirayiri n'agamba mugende. He told them to advance. Ne bambala obuvumo bwe simanyi gye baabutta. The Israelites advanced. Ne bayingira ennyanja. They went into the Red Sea. Kyokka nga yeeyawudde batunula. And it had parted while they were seeing. Bwe tolabanga okwo kwali kukkiriza kw'amaanyi. Don't you see that was great faith? Nze mbeera kuba nze nandigambye nti ate kati bw'ekomawo bannange. If I was the one, I would have feared. What if the water comes back? Ejjengo senga lijja ne likuba ate ne waggala. What if the wave comes and hits and ng'ate tumaze okuyingira. yet we are already in the middle of the sea. Bayambala amaanyi. But they dressed themselves with strength bagamba tutambule. and said, let's move. Mukama bw'aba yayogedde. If God has spoken, katugume. let's be strong. Katweyongereyo. Let's advance. Olwaleero njagala oyambala amaanyi. Today I want you to strengthen.
Be strong. Don't complain. It is time for rising. Let's go on. Let's believe God. Let's walk in faith. Let's not complain. When they were strengthened, the Holy Spirit, they walked from the last to the first to the last person. Up to the time when all the sheep were, and their cattle went through the lake. Their chicken went through. Because the children of Israel didn't leave anything in Egypt. It is time, don't leave your children behind. If it's time for prayer, call your children and you pray. If it's fasting, tell them we are going to fast. So they know today no cooking food at home. In this service, don't sit alone, call your family. Where will you find Sunday school now? Let the children sit in this service, so we walk together in this service. Because even children have their challenges. I pity children these days. All their bikes were taken away. The bicycles are being used by their daddies. Some of them, you find them on the way, they've broken them. They're just taking them back home. And the children face it rough. They also have their issues. I mean, they need to understand God now. They need to know God is more than that bike that broke. God is bigger than that bike mommy broke. These ones forgot the Red Sea. They crossed the Red Sea and the whole world shook. After crossing the Red Sea, the Bible says they even sang a new song. They praised and even sweated. After sweating, they became thirsty. That's where the complaint started. They asked Moses, why did you get us from Egypt to bring us in the wilderness to die with our children and our goats? Where are we going to get water? We don't have water. Wilderness, there are no springs. It's too hot. The wilderness was so dry without springs. They turned to Moses. Why did you get us out of Egypt? We had wells there in Egypt. Moses told them, the Lord was just parted the Red Sea. Have you just forgotten him now? The children of Israel, just like you also forget, you have great testimony. After this service, I want you to go back, get your notebook, do all the things God has done in your life. Write that accident he saved you, when he saved you at work, when you survived the electric shock, when you got sick, how God saved your husband, when you prayed and gave you children. That book, when you look at that book, you find a reason to worship God, and you stop complaining unto God. This one's for God, and they didn't remember. Moses went before God angry. Said, you people, why? Said God, they are rebels. This abantu bano bayekera. They want water. They have turned against me. And when he reached before God, he was tired. Said, God, did I carry this children? Am I their father? Was I pregnant of them? Even pastor lost it. He also complained before God.
oba okitegeera. Do you understand? Bano ekyabalimu These ones what were kyayingira ate ne mu pastor. defiled the pastor as well. Kyekolaba weegendereze ne groups z'otuulamu. That's why be careful with the group. Bw'onootuula mu bajjudde ennaku, If you sit amidst those that have sorrow, egenda kuyingira. you're going to be defiled by sorrow. Bw'onootuula mu beemulugunya, If you sit among the people, omwoyo gw'okwemulugunya gugenda the kwambala. spirit of complaining is going to Noonya defile you. abantu abakuzzaamu amaanyi mu kiseera kino, Look for people who encourage you in this time, abakugamba tusobola, who tell you it's Tuyitawo. impossible. We are making it kubanga Katonda waali. because God is here with us. Katonda agenda God tuyamba. is going to help us. Oba okitegedde mukwano Do you gwange? understand that, my friend? Bano bwe batyo bwe baali. This is how these ones were. Katonda yasaasira busaasizi. God just had mercy N'agamba Musa, and told Moses, genda oyogere eri olwazi. go and speak unto that, Eky'omutawana olw'okuba naye olw'okuba zaali zivuddeko. because he had lost it all. Bwe yatuuka ku lwazi, When he reached at the, yankuba lukube, just hit the rock, kwemulugunya. complaining. Naye Katonda n'aba mwesigwa, God was faithful. n'ayasa olwazi, The rock broke amazzi ne gajja. and water came forth. Abaana ba Isirayiri ne banywa. The Israelites drank. Bannange olwamala okunywa, After drinking, embuzi ne zinywa, the goats enkoko drank, ne zinywa, the chicken drank, embaata ne zinywa. the ducks drank. Buli omu n'abuuza munne, Everyone asked themselves, ng'ongere ku tuzzi. can I give you more water? Buli omu n'agamba nedda. He said, no, I'm fed up. Mukama alina amaanyi. God is powerful. Ewaffe Mukama yatambuzza bigere. At my home, God is moving Twanywedde barefooted. amazzi. We drank water. Amazzi nga ganyogoga. The water was cold, Amazzi nga gawooma. was refreshing. Bannange obujulizi bwali wali. Two big Buli testimonies. omu WhatsApp nga ziwoza ewaffe Katonda atambuza bigere. Said God is moving barefooted at Kugenda hours. okukya In the morning, ng'enjala ebaluma. they were hungry. Buli omu n'abuuza ku munne, mulina ku mmere? Everyone asked the other, do you have some food? Ne bagamba kana gwe twanga tuli mu dduumu. Said we don't have food. Gwe COVID tomulaba? Don't you see this? Ene COVID? saawa bakyasaba emmere. Can you still ask for Buli food? omu ali bubi. Everyone is bad Naffe off. tuli bubi. We are also bad off. Bwe baakitegeera nti buli omu talina mmere, When they understood no one had ne food, babuuza Musa, they asked Moses, lwaki watujja mu nsi ey'Emisiri? why did you bring us from Egypt? Katonda wange. Oh my God. Bagamba nga beemulugunya, They could complain over everything. nga beerabira. They could forget. Katonda eyakuwonya goyita. That God who saved you Katonda from goiter. eyakuwonya kansa. God who saved you from Katonda cancer. eyakuwonya okufa. God who saved you from death. Lwaki omwerabira ku kiseera kino? Why do you forget him at this time? Katonda bw'abanga alina ekintu kyonna kye yakola ky'ojjukira. When God has ever done anything, you Nga bwe remember. nkugambye, As I've told you, titugenda kuwandiika obutabo. that we are going to write books. Kubanga mmanyi tonnakawandiika naye olina by'ojjukidde. Because I know you have not written, but you remember some Amaanyi things. ge gamu. The same power. Kubanga Katonda buli kyakola atukolera lwakisa. Because God does everything for Nga us. bw'otaamanya Katonda bwe yakuggya mu mbeera eyo. As you don't know how God saved you from Nga that situation. bw'otaamanya Katonda bwe yabikolamu. As you don't know how he did it. Ne weesanga ng'ofumbiddwa omusajja oyo. You just find yourself married. Ne weesanga ng'omulimu ogwo oguliko. You just find yourself on that job. Ne weesanga ng'ofunye ekyokulya wiiki ewedde. You found yourself with something to eat. Katonda bw'atyo bw'agenda obbikola ne leero. That's how God is going to do it. Even Mutima today. gwo bwe gunaaba tegwemulugunyizza, When your heart does not complain, bw'atyo bw'agenda okuleeta ekyokulya. that's how he's going to feed you. Binnamuŋŋoona gye biri. There are ravens. Ne mu mulembe guno Even in this time, tolowooza nti byakoma ku Eriya. don't think they stopped at Ne mu mulembe gwe tulimu Elijah. binnamuŋŋoona bikyatambula. Even in our times, there are ravens. Omwoyo Omutukuvu ali bize. The Holy Spirit is busy. Buli lunaku baba ba dispatchinga packages. Every time they are dispatching Olaba packages. gavumenti ezimu ze zisobodde okubanga kati zitambula nga ziwa abantu baaze emmere. If world governments could feed their people, Ne bagaa nti buli muntu ku akawunti ye tumuteekereko $1,200. said let's give Eyo $1,200. gavumenti y'abaana b'abantu. That's a worldly government. Lwaki tetutegedde nti ate gavumenti y'eggulu esingawo Why nnyo? can't we understand that Naye eri bize. heavenly government is Omwoyo also busy? Omutukuvu teyeebaka. The Holy Spirit is not Ali mu asleep. kudispatchingira abaana be ababadde He's abeesigwa. dispatching gifts for his children who have Naawe been olwaleero faithful. anaasalawo okuyingira gurupu eno agenda kukuteeka ku lisiti. If you decide to enter this group, you're going to go on a Agambe nti list. tulinayo new arrivals. Say we have new Bano baana arrivals. ba Bwakabaka bayingiddewo. These are children of the kingdom have come. Dispatch to them. This by way be Ebitereke byabwe biri ludda wa. dispatch their packages to Eno them. ensi tetusobola kuzikirira lwa mbeera We eriwo. cannot perish because of what is happening. Tulekeraawo okwemulugunya. Let's not complain. Katonda nga bw'agenza atuyamba n'olwaleero agenda tuyamba. As God has been helping us, He's going to help us. Even Katonda this nga time. bw'agenza atulokola ne leero agenda tulokola. Even this time, He's going to save us. like He's Katonda been nga doing it. bw'agenza atuwonya endwadde endala naye eguluma kati eya COVID, Katonda agenda gikusumulula. The same way has been healing you. That's how He's going to heal you from COVID. Kubanga muyinza w'ebintu byonna. He's an all-able God. Katonda eyakuwonya ekiso bw'atyo bw'agenda okujja endwadde eyo mu bulamu. That one who saved you from that operation is how He's going to heal Tetulina that nsonga disease. ya We kwemulugunya. have no reason to complain. Kiseera kya kujjukira Yesu gy'atujja.
gye. It's time to remember where God brought Abaana ba us. Isirayiri gye baakoma okwemulugunya. The mother Israelites complained Mu ssuula ey'ekkuminennya. in chapter 14. Na wano katulabewo mangu nnyo. Let's look at this one also Nga tumaliriza. as we wind up. Tandikira ku lunyiri olusooka. Numbers chapter 14 verse 1. It says, all night long the people cried out in distress. They complained against Moses and Aaron and said, it would have been better to die in Egypt or even here in the wilderness. Verse 11. You go up to 15. But Moses, we are on verse 13 now. But Moses said to the Lord, you brought these people out of Egypt by yourself. No, it's okay, you can stop there. Katugende ku lunyiri olw'11. Mukama n'agamba Musa nti, abantu bano balituusaawa okunyooma. Era balituusaawa. Mukama n'agamba Musa nti, abantu bano balituusaawa okunyooma. Era balituusaawa obutanzikiriza. Olw'obubonero bwonna bwe nakolera mu bo. N'abakuba ne kawumpuli, ne mbaggyako obusika bwabwe, ne nkuggyamu eggwanga erisinga bo obunene n'amaanyi. Musa n'agamba Mukama nti kale Abamisiri balikiwulira, kubanga wajja abantu bano mu bo n'amaanyi go n'obalinnyisa. Ne bakibuulira abantu, gwe Mukama oli wakati mu bantu bano, kubanga gwe Mukama olabika n'amaaso, n'ekiro ekyo kiyimirira ku bo, n'obakulembera mu mpagi ey'ekiro emisana n'empagi mu kiro. Kale bw'onotta abantu bano ng'omuntu omu, kale amawanga agawulira ku ttutumu lyo balyogera nti kubanga Mukama teyayinza kubayingiza bantu bano mu nsi gye yabalayirira, kye yava abattiramu ddungu. Kale kaakano nkwegayiridde, obuyinza bwa Mukama bubeere bungi nga bwe wayogera nti Mukama alwawo okusunguwala era ow'okusaasira okungi, asonyiwa obutali butuukirivu n'okusobya, era atali muggyako musango n'akatono aguliko, awala n'obutali butuukirivu bw'abajjajja baabwe ku baana, ku mirembe gy'abannakasatu n'egyokuna. Nkwegayiridde sonyiwa obutali butuukirivu bw'abantu bano ng'okusaasira ku bwe kuli okungi, era nga bwe wasonyiwa abantu bano okuva mu Misiri nga guno gujjwa. Mukama n'agamba Musa nti ng'ekigambo kyo bwe kibadde, nti nsonyiye ng'ekigambo kyo bwe kibadde. Ndowooza owulira ebigambo bino. I think you hear these words. Abaana ba Isirayiri baatuuka Mukama n'akoowa. The Israelites got tired of them. N'agamba Musa, ngenda kuzikiriza abantu bano. God said, I'm going to destroy these people. Obubonero bwonna bwe nkoze mu masekati gaabwe lwaki tebabulaba? Why can't they see the signs I've done amidst Lwaki them? tebanzikiriza? Can't they accept the wonders I've Badde done? mwesigwa. I've been faithful. Luli namujja mu ddwaliro. The other time I saved them from Nensasulira hospital. abaana be school fees. I paid fees for their children. Ne muwa okulya nga n'omulimu tayina. I fed them without a job. Ne mbakuuma wakati mu ndwadde ne batafa. I kept them amidst diseases they didn't Amawanga die. gonna nga gaffa bo mbateeseeko obukuumi obw'enjawulo. As people are dying elsewhere, I protected them. Ne batafa. They didn't die. Lwaki bakyemulugunya paka kati Why are they still complaining up to Lwaki today? bakyemulugunya olw'embeera eziri mu maka? Why are they complaining about their Ate marriages? nga tasobola omuwa omwami oyo. Yet I gave them that Ne husband. muwa abaana. I gave them the children. Ne mukolera ebintu bingi. I did big things for them. Mulokole Katonda akoowa bwe tulemera mu kwemulugunya. Child of God, God gets tired of us when we Era complain. kyatwala Musa okwegayirira. And it took Moses to N'agamba intercede. Mukama, Said, God, abantu bano gwe wabajja e Misiri. you got these children from. Onoobazikiriza omulundi ogumu. When you destroy them at once, Eri gye baava mu mawanga balirowooza nti tewalina maanyi gabatuusa. the nations they came from will think you didn't have power to deliver them. Musa ne yeegayirira. And Moses interceded. Mukama n'agamba nsonyiye ng'ekigambo kyo bwe kiri. God said, I've forgiven as your word is. Naye n'abaako ekintu kye yayogera. But he said something more, Kye njagala tulabe. which I want us to see. Mu lunyiriri olwabiri kaba tusomere oluzungu. In verse 20. We are in Numbers chapter 14, verse 20. It says, the Lord answered, I will forgive them as you have asked. But I promise that as surely as I live, and as surely as my presence fills the whole earth, none of these people will live to enter that land. They have seen the dazzling light of my presence,
and the miracles that I've performed in Egypt and in the wilderness, but they have tried my patience over and over again and have refused to obey me. They will never enter the land which I promised to their ancestors. None of those who have rejected me will ever enter it. But because my servant Caleb has a different attitude and has remained loyal to me, I'll bring him into the land which he explored, and his descendants will possess the land. Olunyiri olwabiri lugamba bwe luti, Mukama n'agamba nti nsonyiye ng'ekigambo kyo bwe kibadde. Naye mazima ddala nga bwe ndi omulamu, ng'ensi zonna bwe zirijjula ekitiibwa kya Mukama, kubanga abasajja abo bonna abaalaba ekitiibwa kyange n'obubonero bwange bwe nakolera mu Misiri ne mu ddungu, naye ne bankema emirundi gino 10, ne batawulira ddoboozi lyange, mazima tebaliraba nsi gye nalayirira bajjajja baabwe, so tewaliba kwabo abanyooma n'omu aligiraba. Naye omuddu wange Kalebu, kubanga yalina omwoyo omulala mu ye, era ye angobererera ddala, oyo ndimuleeta mu nsi gye yagendamu, n'ezzadde lye lirigirya. Ndowooza owulidde ebigambo ebyo. I think you've heard those words. Abantu bonna abaalemera mu kwemulugunya, All the children who complained, Mukama yagamba neerayiridde, God said, as I'm God, tebalituuka mu nsi nsuubi. I swear they will never enter the promised land. Naye omuddu wange Kalebu, But my servant Caleb, kubanga ye yalina omwoyo omulala, because he has a different spirit in him, ebintu nga tabiraba nga basenze bwe baali babiraba, he couldn't see things the way others saw them. newankubadde yabalimu, Even if he was a minister for years, yasigala fokasi ye eri ku Mukama, his focus remained on God. n'asigala ng'akola Katonda He by'ayagala. did what God wanted. Wakati mu muyaga gwonna, Amid the storm, Kalebu ne Yoswa Caleb and Joshua baasigala nga beesiga Katonda, remained trusting God. ne bateemulugunya. They didn't complain. Abo ne basobola okutuuka mu nsi ensuubizi. Those ones managed to reach the promised land. Mukwano gwange ampuliriza, My friend listening, olwaleero lwakweyambula kwemulugunya. today is a day of getting rid of Tukabire Katonda complaining. atuwa omwoyo wa Yoswa ne Kalebu, Let's pray unto God to give us the spirit of ebintu Joshua and tubirabe nga Caleb. Katonda bw'abiraba. See things the way God sees them. Kiseera kya kukyuka, It's time for change. we kyetaagisa okusonyiwa tusonyiwe, Where we need to forgive, let's abo forgive. abatumenye emitima, Those who have broken hearts, abatukoze obubi, who have treated us evil, abatwogeddeko who ebigambo. have spoken evil of us, Nkwegayiridde toddamu kuteeka muntu ku I mutima gwo, beseech you, don't put them on your heart. toddamu kunyiigira muntu yenna nga bwe twagambye, Don't be mad at anyone. toteeka bukyayi bwonna mu mutima gwo. Don't hate them. Abakunyaze ebintu Those who have robbed you, tugenda bajjako amaaso. we are going to remove our eyes of Waliwo them. eyabba ekibanja kyo, Someone stole your land. waliwo alina omwami wo olwaleero, Someone stole your husband. waliwo alina ssente zo, Someone has your money today. waliwo alina ekibanja kyo, Someone stole your land. waliwo alemedde mu nnyumba yo. Someone refused to leave your house. Ogezezzaako kyonna agamba, You have done everything he has ne mu told. mateeka watuukayo n'agamba si kike, Even in the laws, you went there and said it's not his. ndagala kino kyange, Said this is my land. baajingajinga ebipapula. They forged papers. Tugenda kuddayo tuwumulire mu Mukama, We are going back before God. kubanga Luka essuula ey'omwenda Because in Luke chapter 9, olunyiri olw'23 verse 23. bayibuli egamba etya? Luke chapter 9, Yes. verse 23. Luka noonya essuula ey'omwenda okuva ku lunyiri olw'23 bayibuli egamba etya? Luke chapter 9, verse 23 says, And he said to them all, anyone who wants to come with me must forget self, take up their cross every day, and follow me. For whoever wants to save their own life will lose it, but whoever loses their life for my sake will save it. Will people gain anything if they win the whole world, but are themselves lost or defeated? Of course not. If people are ashamed of me and my teaching, then the Son of Man will be ashamed of them when he comes in his glory and in the glory of his Father and of the holy angels. I assure you that there are some here who will not die until they have seen the kingdom of God. Tuli mu Luka essuula ey'omwenda n'olunyiriri olw'23 bayibuli egamba bw'eti, n'abagamba bonna nti omuntu bw'ayagala okungoberera yeefiirize yekka, yeetikka omusalaba gwe buli lunaku angoberere, buli lunaku angoberere, kubanga buli ayagala okulokoka obulamu bwe alibubuza, naye buli alibuza obulamu bwe ku lwange oyo alibulokola.
kubanga kimugasa ki omuntu okulya ensi yonna nga yeebuzizza obanga yeetunze. Kubanga buli ankwatirwa ensonyi nze n'ebigambo byange, oyo n'omwana w'omuntu alimukwatirwa ensonyi bw'alijja mu kitiibwa kye ne mu kya kitange ne mu kya kitaawe ne mu ky'abamalayika abatukuvu. Naye mbagamba mazima nti waliwo abayimiridde wano abatalirega ku kufa okutuusa lwe baliraba obwakabaka bwa Katonda. Awo wenjagalira mukwano gwange osonyiwe abantu. That's where I want you to forgive people. Kituufu bakunyaze. It's true they robbed you. Naye abuuzizza. But he's asking, kigasa ki okulya ensi yonna? what does it benefit to eat the whole world? Kale ekibanja bandibadde bakikuwadde. Maybe they would have given you that land. Omwami yandibadde akomyewo. That husband would have abaana bandibadde bakola byonna. Those children would be perfect. Ekikalinayo bandibadde bagikuddisa. They would have given you your flat back. Bwe binaakomawo kubanga jjukira ye Sitaani akimanyi kyekisinga obugagga ky'olina gwe mwoyo. Remember, the devil knows the biggest treasure you have is your soul. Bwe bulamu obutaggwaawo. Is the everlasting life. Ekimuleetera okukwata ku bino osobola okugenderako. Why he touches these material things such that he diverts you. Kyekiseera olage Sitaani nti ne kalina si kyekikulu. It is time to show the devil even the flat is not kyekikulu. even that land is not big. N'omukyalo oyo si kyekikulu. That wife is not a big deal. Kubanga kigasa ky'okulya ensi yonna. What does it mean to? What does it benefit to? Naye n'ofiirwa omwoyo. And you lose your soul. Ebintu birungi. Material things are good. Senga oba otambudde nabyo wamu ne Mukama. If you move together with God. Bwe bituuka nga obutabaawo bw'ebintu ate bigwawula ku Katonda bifuuka obutaliimu. If not having those things diverts you from God, they become nothing. Nkwegayiridde sonyiwa abantu. Forgive people. Omutima gwo gulongooke. May your heart be pure. Kubanga agambye abantu abawulidde ebigambo bino olwaleero. He has said that people who have had waliwo abatagenda kulega ku kufa. Some are not going to test death. Yesu atuuke nga tukyali balamu. Jesus will come back when you are still alive. Atusange nga tetunnafa. And he will find us not dead. Kino kigambo kya Katonda. This is the word of God. Agenda tusanga nga tukyali balamu. He will find us still alive. Nga tetunnafa. When we have not died. Weewaawo abamu bafudde. Well, some have died. Bo tebagenda kulaba kujja kubanga olwo olunaku bo balizuukira buzuukizi wamu naye. They will just arise on the second coming of God. Fe abamu tugenda no, Yesu bw'alijja abali babaafiira mu kuzikirira abo bo tebagenda by the way na kuvaayo. Those who have died impure will not even arise. Naye ffe, but us, abali banga tukyali balamu, who will still be living, tugenda kubanga tusituka. We are going to be taken with him in that space. Glory. Ensi empya n'eggulu epya. Where he's going to make new heavens and new earth. Tusooke tubeere mu bulamu awo emyaka 1000. And we stay in that life for 1,000 years. Teri kikolimo, no curse, teri bbanja, no debt. Teri kwewola, ffenna tujja kuba bagagga. No debt, as we shall all be rich. Nga kiri ku record nti ffe bagagga b'ensi. It's record we shall be the wealth of the world. Tugenda kubeera mu bulamu nga bweyagaza. Shall have a good life. So tukyuke. So let's change. Tokkiriza nnaku kwambala. Don't allow sorrow to grip you. Don't worry. Okuume. Keep ekyambalo ekigenda okuyingiza mu bulamu obutaggwaawo. That spotless garment. Aboogedde bajjeeko ebigambo. Those ones who have spoken of you, bajjeeko amaaso go. Take your eyes off them. Sirika. Keep silent. Siri wala. Be stupid. Naye mu maaso ga Mukama ojja kuba oli mugezi. Act like a fool, but you'll be wise before God. Sigala ng'obakola bulungi. Do them good. Nga Mukama waffe Yesu bwe yabakola. As God did us. Bw'ate ayina kibi. He who had no sin. Naye bwe baamutulugunya. But when they tortured him, bwe baamukola obubi, when they treated him evil, n'atayasamya yadde akamwa. He didn't speak back to them. Bannange n'asirika. He kept silent. Mbu naye ne yeesiga oyo ali waggulu. And trusted that one above. Ensonga ze n'azimukwasa. Entrusted his issues with him. Era n'amaliriza nga muwanguzi n'okukirawo. And ended up a victor. Nga mmaliriza. As I wonder, nga tuli mu lugendo luno. In this journey, nga tulwana. As we fight, njagala okumaliriza n'olunyiriri luno. I want to end with this verse. Luli mu kubikkulirwa essuula ey'okusatu. It's in Revelation chapter 3. Olunyiriri olw'okutaano. Verse 5. Ffenna tulwane. Let's all fight. Ekisawo ekiri. The grace is here. Ekigendo tuyamba okusonyiwa. That is going to help us forgive. Ekigendo tuyamba okutambula nga tetwemulugunyizza. That's going to help us. Ekigendo tuyamba okuba nga tetukyawa bantu. That's going to help us. Ekigendo okuba nga tetunyiigira bantu. When you are not angry at people. Kubikkulirwa essuula ey'okusatu maama tusomere. Revelation chapter 3. Olunyiriri olw'okutaano. Verse 5. It says, those who win the victory will be clothed like this in white, and I will not remove their names from the book of the living in the presence of my Father and of his angels. I will declare openly that they belong to me. Amina.
Bayibuli egamba bweti okubikkulirwa essula eyokusatu n'olunyiri olwokutaano. Bw'atyo awangula alyambazibwa engoye enjeru, so sirisangula n'akatono linnya lye mu kitabo eky'obulamu. Era ndyatula erinnya lye mu maaso ga Kitange ne mu maaso g'abamalayika be. Alina okutu awulire Omwoyo ky'agamba ekkanisa, lwe lunyiri olw'omukaaga. Nkwegayiridde lunsomere mu Luzungu. Revelation chapter 3 verse 6. If you have Revelation chapter 3 from verse 5 to 6. Those who win the victory will be clothed like this in white, and I will not remove their names from the book of the living. In the presence of my Father and of his angels, I will declare openly that they belong to me. If you have ears, then listen to what the Spirit says to the churches. If you have ears, I'm telling you, listen to these words. That one who wins. If you keep silent, if you don't quarrel with people, if you decide to forgive people, you don't complain, you don't. Amid the storm that's going to happen in the end time, he has said, whoever does that will be clothed in white, and I will not wipe their names from the book of the living. I'll confess before my Father and before the angels. That one who has ears, let them hear what the Spirit is telling the church. I know you have ears. Let's get up and overcome. We are going before God and repent. We had lost hope. We had gotten tired. We had gotten confused. But the blood is here to wash us. Let's go before God. Say, God, now we are perfect. We'll have mercy on us. Forgive us. We want to overcome. We want to dress in that white garment, so that you don't delete our names from the book of life. So you confess our names before your Father and the angels. It will be glorious when Jesus reads your name. Next, when he says next, is Victoria Chintu, is Lydia Angel. And here is Supreme Worship Center. And here is Supreme Worship Center. Supreme Worship Center. Then they get the book of Supreme Worship Center. When Pauline is there, Mr. Freddy is there. When Lydia Senjov is there. When you also listening and hearing us, your name is next. It will be a glorious day. Let's go before God and repent. Ezekiel 36. I wash you okuva ku lunyiriri awo olw'abiri from verse 25 olunyiri olw'abirimu omusanvu up to 27. Aga nti ngenda balongoosa ye lwaki siri kusomera Ezekiel 36. Ezekiel chapter 36 from verse 25 to 27. From verse 25 to 27, it says, I'll sprinkle clean water on you and make you clean from all your idols and everything else that has defiled you. I'll give you a new heart and a new mind. I'll take away your stubborn heart of stone and give you an obedient heart. I'll put my spirit in you, and I'll see to it that you follow my laws and keep all the commands I have given you. Agamba bwati. Era ndibamansirako amazzi amalungi, era muli babalongoofu. Ndibalongoosa mu mpitambi yammwe yonna ne mu bifaananyi byammwe byonna. Era ndibawa n'omutima omujja, ne nteeka omwoyo omujja munda mu mmwe. Era ndijja omutima ogw'ejjinja mu mubiri gwammwe, ne mbawa omutima ogw'ennyama. Era nditeeka omwoyo gwange munda mu mmwe, ne mbatambuliza mu mateeka gange. Era mulikwata emisango gyange ne mugikola. Olwabirimu 8. Awo munaabeeranga mu nsi gye nawa bajjajjammwe, nammwe munaabanga bantu bange, nange naabanga Katonda wammwe. Ndowooza tusomere
olunyiri olwabirimu 8 olwo. Ezekiel chapter 36 verse 28. It says, then you live in the land I gave you. I gave your ancestors. You will be my people and I will be your God. It's finished. Katonda ali ready tulongosa. God is ready to cleanse us. Katonda ali ready tunaza. God is ready to wash us. Ekyange naawe kye tulina okukola kwenenya. What you have to do is to repent. To fall before God and repent. Tusobole okweteekerateekera olunaku olwo. So we prepare for that day. Erinnya lyaffe. Our name. Yesu asobola oddiwaayo wali. Such that God gives our name. Mu kitabo ky'obulamu. In the book of life. Ng'erinnya lyo mweliri. When your name is there. Twebaza nnyo Mukama. We thank God so much. Olw'omusaayi gwe yayiwa. For the blood he shed. Gugenda tunaaza. It's going to cleanse us. Gugenda tulongoosa. It's going to cleanse us. Agambye agenda tuwa n'omwoyo omupya. And he's going to give us a new spirit. Agenda otuyamba okutambulira mu mateeka ge. That's going to help us walk in his laws. Agenda otuyamba otujjukiza. That's going to help us remind us. Kiki kye tulina okukola ne kiki kye tutalina kukola. What we have to do and agenda otuwa amaanyi. Who is going to strengthen us? Okukola Katonda by'ayagala. To do God's will. Tusobole okuba nga tuweesa Katonda ekitiibwa. So we glorify God. Era agambye bwe tunaatuuka. He has said when we do that, tugenda kubeera bantu be. We are going to be his people. Naye agenda kubeera Katonda waffe. And he's going to be our God. Kitegeeza. It means erinnya lyaffe ajja kuba alisoma wali. He'll read our name. Tusobole okuva mu nsi. So we leave this world. Nga tuwangudde. When we are victors. Nga Mukama atulokola. When God saves us. Ate ne ku lunaku luli. And even on that day. Erinnya lyaffe lisobole okuweebwayo. Our name is submitted to Mukama God. akumpeere nnyo omukisa. May God bless you so much. Tugenda kusaba. We are going to pray. Tukozeseeyo eddakiika. We are going to use 10 minutes and maaso ga Mukama ng'okitegeeza. Go before God and mugaye Mukama leero sizze kusaba bintu. Mean it. God has naye naaza. Say God has not come to ask for anything but wash. Osobola oddisoma wali. So my name can be read. Tuuke nga likyali mu kitabo. Such that I read when it's still in the book. Kubanga ntegedde. Because I've understood. Nti waliwo ate g'ogenda okusangulamu. There are those that are going to be deleted from the book. Naye eryange Mukama. But my God. Tolisangulamu. Don't delete it from the book of life. Zikiriza okukyuka. I managed to. Zikiriza okwenenya. I've accepted to repent. Mu linnya lya Yesu. In Jesus'